ngenda tandika mbagambe kuba video tenaba nti mwenna Bannayuganda besuliye gwe nagamba ngo ebyobufuzi tebikwatako nkusaasidde munnange ensi bwe beetabango katebuuza ani amanyi byabufuzi oba tabimanyi byabufuzi nalumanya ne saalumanya buli omu akigenderamu wetwogerera essaawa zino eggwanga Uganda terifunanga bwetwaze mu butuufu bwalyo kye tuyita obwetwaze yensi okukyusa obukulembeze emirembe nga tewali kuyiwa musaayi abadde mu yafeesi n'agikwasa omuntu omulala n'asobola okuba nga ayongerayo eggwanga kino twakirabye era njala okubaza Katonda ekigenda kikyuka ku semazinga Africa twakire mu ggwanga erya Liberia ng'omukulembeze yabaddeko omukulu George Weah yali kafulumu kukyanga omupiira bwe bamubye akalulu n'enkoona n'enywa era n'akwata olukomo lw'essimu n'akubira yamubye ako n'amugamba owaaye oyigga ngotta webale kuyigga nze munnange nzikiriza nti onkubye akalulu era nzikiriza obukulembeze mbukuwe era bw'atyo nakkiriza nti bamukubye nga tewali wadde omuntu afudde wadde akwatiddwa wadde ateeddwa emabega w'emitayimbwa olw'okuba nti oli yabadde amaze okuwangula naffe kyetulwanira tulina kyetwagala kisinga ku ekyo twetaaga mirembe na ddembe olwali bawamba abaana abatta gw'owolooza nti ali sefu bana oli sefu toli sefu kubanga ensi bwetabanguka temanya ani mulungi temanya ani atali mulungi kubanga ffene twali awamu kale ekikolwa ky'okuwamba n'okutta tukivumirira kubanga teri muntu alina buyinza ku bulamu bwa munne nkiddamu teri muntu alina buyinza ku bulamu bwa munne wadde amateeka bagateekebwawo era ne kkooti ziriwo eziramula emisango egyo naye tekirina buvunaanyizibwa oba tekikola makulu ng'okubanga omuntu omu olina obuyinza okusobola okukwata omuntu n'omutulugunya n'omotta abasinga obungi temunnaloozaako ku kutulugunyizibwa kuno kansooke kunnyonnyola kyebayita okutulugunya kyekiruwa kyebayita okutulugunya ye muntu okukwata n'akuwamba n'otategeeza na famire yo wa gye bakututte ekyo kimu ku by'okutulugunya ne bakuteeka mu kifo otalina kubeera okumala essaawa ezisukka mu 24 nga togenze mu kkooti ekyo nekimenya mateeka era kuba kutulugunyizibwa okutulugunyizibwa okulala ye muntu okwagala okujjamu information oba amawulire agakwata ku ekyo ky'abaasubiriza nti kyekimutiisa kyekiruwa essaawa zino Yoseri tamanyi kikigenda kuddako ky'ovola nti awamba abantu nga babuuza mulina kakwata kikukyagulanyi pulani kigimuzaako n'omubuuza gwakwata nze gw'otasanze wadde kisonkole kya peeni oba gw'otasanze wadde kisonkole ky'essasi onjagaza ki kati okulaga nti ayagala kujja mu mawulire ate nga ne mu mateeka matuufu bw'oba okasa omuntu omujjamu obujulizi tekikola omuntu bw'oba omusuubiza okuba n'omusango muguleko omusango mutwale mu kkooti bw'oba olina obujulizi kkooti kwennyini musale mugambe ti munnaye okusinziira ku bujulizi baleese omusango gwe wagozizza era tukututte mu kkomera tukusiba ebbanga eggere so si kutulugunya okutulugunya kwekulugu okulala omusajja mukulu akwata n'akuteeka mu nju ye etali mu mateeka oba kkomera ne bakuteeka mu kizikiza ne bakujja ne batandika okukuba embooko nga bakwambudde bakuyiridde amazzi ne bakujjamu engoye ne batandika okukuba embooko enkalu lwe baba baagala ng'akukuba tomulaba bakusibye emikono bakusibye amagulu oba bakusibye obundoya ne bakukuba embooko omubiri gwonna ne gufuma bwe bala tebakimalidde n'emmere tebakuwa ne balyoka bakwata bakusiba ssennyenge ne bakutonyezaako ebidomola omanye ekidomola kino ekidomola bakikumyeko omuliro nga kijja kitonya ttonde ku ttonde bakikutonyezaako omubiri gwonna biraba bikola nga biri mu safe houses zaabwe ne mu underground za flat zebazimbye ne bakucunya bwe kiba kitamalidde bakwata ettaffaali kye tuyita bulooka ne balikusiba ku busajja bwo mwenna mumanyi mu butonde bw'omusajja nti omusajja kasita omukwata ku buli maawa oba omuleese oba omukutte wazibu teeberezanga omusajja omukulu bakubye embooko wonna omaze offuma bakwokyeza ebidomola bakutte bulooka gye mumanyi ezitoola mu kiro ezisukkamu 2 ne bakwata bulooka ne bakisiba ku busajja bwo ng'ene bakusibye emikono n'amagulu n'olengejja okumala ennaku 2 ng'olyoko totegeera nga bakwata kukuba emiggo bwe teba kye bamalidde ne bakwata magalo n'ennyondo oba kizo oba ttindo omusajja n'akwata magalo n'akugenda mu n'akubikula akamwa n'akusikamu erinnyo ng'owulira kyokka nga mukimanyi nti amateeka gafuga okujja mu muntu erinnyo bamalako kuba mpisi ekusanyalaza ebibuno bino byonna noba nga tokyawulira balikuulamu nga towulira naye omusajja ajja ne magalo n'ajja n'ennyondo n'agikweteekamu n'akusikamu erinnyo ng'owulira ku nsi ya Katonda kino baba baagala bakukkirizise obujulizi bwe baagala obwogere era osayininge ti kino nze nakyogedde kituufu naye nga kimenya mateeka ebiseera bimu abantu bangi batendewalirwa babaabowe n'ayogera ebitali bituufu ne babireeta mu kkooti babikosanga obujulizi okukwatirako abantu abalala n'ekyo kikyamu abalala balemererwa bambi nga abantu balemererwa abalala n'abanga abaddemu n'ekirwadde kyatamanyi alinamu pressure nga tagimanyi alinamu sukaali nga tamanyi pressure lizimuba
bagenda okukola omusajja wa mukazi yesisinga afudde bano tebalina nsonyi nga bakwata bakusuula mu ssezibwa bakusuula mu mayanja babagenda bazika mu mabira nenga gwosuula mwana wa muntu gwobonyabonya mwana wa muntu nenge ekimbonyabonya kiki kubanga gwine ekigendo ekyo tosobola kubuulira nsi nti wajja kuwamba nsi ate bino okusinga mubikoze mu Buganda mubikoze mu Busoga mubikoze mu Bunyoro mubikoze Ttolo mubikoze mu Banyankole mubikoze mu Northern Uganda nenga mwe kenyini abakikola mukimanyi nti muli bamenyi b'amateeka mu Rwanda mulina kubeeramu ne weebuuza kiki mwagala mmere kije mulya wotuukira okwata omwana w'omuntu n'omusamo kizikiza n'omukola ebikolo by'oyagala temukomye ku ebyo ekisinga okukwasa ennaku mulina abasajja bammwe ensolo ezaalaala dda siriimu ne mutandika okusiyaga abaana b'abandi ab'obulenzi ne mubasiiga siriimu temukomye ku ekyo ne mukwata abaana ab'obuwala ne mbekabako kirindi nga mubasiiga siriimu mmwe ekigendererwa kyammwe kiki ezo empisa si za buntu z'abawansolo nammwe muveero mutugende nti mwafuuka amaka g'abawansolo nga tetumanyi tudiringa n'abantu tusobola kukwata mwana wa buwala n'omusiba ebbere n'oteekako olukoba oba n'oteekako omugwa nako n'oteekako omugwa n'omusibako bulooka n'ovaawo ng'omaze mubaze omukabasanya mubaze omwebakako ne muyenga kamulali ne muyiwa mu mbogoze kubanga mwagala ayogere kiki ennyo kye mukola ku nsi kuno kye mwagala ebikolobero twali tulowooza nti ensi bwetuuka mu kisasa kya 20 ebikolonga biro bigenda kuggwaayo kiki ennyo kye mukola ku nsi kuno basajja mmwe newankubadde mwagala obuyinza butuuka bukoma naye ate n'obasa ku makyanga bagenze mu kereziya yasooka mu maaso n'essapule gunsingidde ddala n'akuba mu kifuba n'akaaba n'okkaaba naye ng'ekiro yasuza tta omwana w'omuntu Museveni oyina abaana mukazi we yayita mulokole naye asinga obutemu oyina abaana balina amakyaki naye tebasobola dde okuga nti muze kino kitukola kikyamu kati mmwe Katonda mutereza waaki nokera ku makya n'oga nti otadde state of the national address was the national prayers n'abasajja abakulu ne bajja mu magandula okusabira Museveni kumanyi nti yali sassa abantu gwe singa bakikola omwana wo singa bakikola mukazi wo mutambudde mu Buganda wokka mulese abaana bali wakati w'omwaka ku myaka 6 mubagemye abalenzi tebakyalina maanyi ga kisajja tebasobola kuzaala mugemye abaana abawala n'abaana muziggadde tebakyasobola kufuna mbuto mumizisiza abaana empeke ez'obutwa mukikola mu Buganda kubanga mulina ekigendero ekyokusaanyawo eggwanga waliwo ebuuzi vidiyo etandise sigenda balwesa vidiyo etandise waliwo ebuuzizaako lwaki bukyanga Uganda yeefuga mu 1962 ennaku z'omwezi z'engendo okukubulya gye bujjako katono lwaki buli mukulembeza ajja mu Uganda efuga bbe enkwezenge ekko likomekkereza alina kulumya na kutulugunya Baganda lwaki tokyebuuzangako lwaki buli ajja yenna omukulembeze aba alina kutunya Baganda lwaki naye nga twabakolaki omuntu ayinza okubuuza Omuganda yakukola kyomukola ebikolo bino nga toyinza kumuwa ansa Buganda teri mu Baganda bokka aboogera Oluganda Uganda erimu Abanyolo Uganda erimu Abatoolo Uganda erimu Abasebbeyi Buganda erimu Abasoga Uganda erimu Abagisu Uganda erimu Abanotherners Uganda erimu buli muntu yenna olw'okuba nti bakulira mu Buganda ne basosietinga n'Abaganda naturally bakyuka ne bafuuka bannakiganda ne bassekiganda era omusanga n'okwogera Olunyankole totagala ddwogera musi yafuuka Muganda kati mujja ne mukwata abantu abali mu Buganda ne batulugunya nga mulowooza nti Baganda ffenna abantu abasinga obungi si Baganda Bannayuganda ne bawangalya Buganda kubanga babakulidde nammwe kennyini muli kyekintu kyekimu singa tebaali Baganda mwali bali temugenda kubeerawo naye njala kubuuza ttima kirya mulina okuteeka ku Baganda okutuuka owaleyo nga mubatta n'okutta Bannayuganda kiki ennyo lwaki buli mukulembeza ajja acunya Buganda era lwaki buli mukulembeza ajja atta Bannayuganda mmwe temwagala kulabako eggwanga Uganda nga likyusa mu bukulembeze n'emirembe ekitusinza okutusibabega be baddugavu bannaffe ate tukuzanya ebikolwa ebyaba magulu meeru bamusibira mu bannamagoya bye batukola mu myaka gy'abajjajja banne bajjajja baffe abaaliwo nga omuddugavu munno bw'ayogera ate omufuula kisiraani n'omufuula ekizibu n'oyagala omutta omwo n'omutta ani agenda okuwa omusolo ani agenda okubeerawo lino eggwanga baali tukwasa na mirembe tulina ddiberamu na mirembe ebikolwa by'ekko bya nsolo si by'abantu
ebikolwa by'ekko bya nsolo si by'abantu okukwata omuntu n'omugyamu enjala n'omugyamu erinnyo n'omusiba buloka ku buli maawa n'omusiba buloka ku mabobere ekyo ekikolwa kyaba wa nsolo si ky'abantu basajja mmwe mulekera ebikolwa by'obutemu teri muntu alina buyinza ku muntu munene wankubadde kooti zaateekebwawo era banyabo ne bassebo njala bategeeza nti olw'okuba nti history asoma nti edda ennyo ng'ensi ekyuka abantu bettanga nnyo anayitu anayo nzitidde omwana yengenda kunoonya nkutte abazungu ne bateekawo enkola y'eddiini n'enkola y'amateeka bo okwetangira nga bannannyini abali mu buyinza naye nga luli eddiini enkola yali nti bwonzita nangenda kunoonya nkutte naye era tekiyambye okuteeka amateeka kubanga amateeka gakwata banafu abeeyita b'amaanyi ne bayitawo ebintu ebirina okukoma mbagirawo olwaliro nga bweri Black November tujjukira baganda baffe bonna abattibwa era njala tuusa omukisa guno okubaza Ssaabasajja Kabaka nti wakola omulimu gwo era obubaka buno wabusindika eri abasajja n'abakazi muwulirize obubaka buno nga bweri Black November wuliriza bulungi nnyo naye era sirema kubagamba oba okubategeeza nti tugenda mu kiseera ekizibu ennyo era wano we ŋŋambira nti tuddamu okukaatiriza ensonga y'okunoonyereza ku kitta bantu ekyaliwo mu Novemba nga 18 ne 19 ensonga eyo yali nkulu nnyo. Nze ndi musomi wa Bayibuli era buli nkya nsaba Katonda atukulembere atukwatireko atulage ekkubo kubanga ntandise okulaba ekiseera ekijja okuba nga kikalu. Ebyafaayo ebyo byenjogeddeko ebyaliwo mu Novemba, bannayuganda ddala bangi abaafiirwa abantu baabwe era bangi bakyali mu maziga. Beetaaga okumanya abatta abantu baabwe. Obubaka wa Ssaabasajja Kabaka bwe yawa ng'abuuza abantu abattibwa mu Novemba ng'ennaku z'omwezi 18 ne 19 olunaku lwaleero. Naye tafunanga kiddibwamu ate n'omusajja eyeeyita nti Katikkiro wa Buganda yatufuta obbalako emmengo tavangayo wadde okwongera ku bubaka bwa Mukama we yayogera. Wabula bw'olaba pulesa zimuyitiriddeko ng'asooka yeetoolamu nga bwe yakoze ewiiki eno ne wiiki ejja nga yeetooloddemu okoowala pulesa. Ngenda kuddamu nzannya obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka buno then mbutongole akavidiyo katandike. Kambuddemu. Ensonga za Uganda tezitunuliddwa goweka, zitunuliddwa abantu bangi nnyo bali ku international level. Ngenda bazanyirero akatambi ka Muganda waffe Kaddugala munnaffe naye bajjajja abaataalibwa mu busibe gwe bayita Ssuubi gwe muyita Mr. Vegas ngawo wakabwe eri Uganda. Kati bw'obanga omusajja omugwira atali munna Uganda naye nga bajjajja baatwala emyaka emikadde nnyo nga slavery naba ng'asobola okuniba ebifuzi bya Uganda n'agamba lwaki mukwata abantu gwe ng'oli eyo nga bumbire tosobola kwogera ku nsonga zino kitegeeza nti omalina mugaso. Ngenda basaba nga ntandika n'akatambi kano kaddamu okukasaba ogw'okugazanya ogw'okubiri ng'olina essimu eya buyonjo toddamu kushiyaringa kintu kiyitibwa mbaga ya kyabazinga yawedde once for all. It's completely closed totally also. Neewala ensonga ezo nga mmanyi y'ensonga lwaki mbadde songera ku nsonga ezo mmanyi bingi ebifa ku mbaga eyo na biki ebibaddewo. N'olwekitiibwa kyempo Bwakabaka bwa Busoga n'Obwakabaka obulala ngenda basaba tudde ku mulamwa gw'okubanja abantu kubanga kyenjogerako President kyayogerako kigenda tuuka ku famire y'enkya nga si bya bufuzi wabula bajja kulumba ku yettaka nga si nsonga ne bagenda kulumba ku kintu ekirala. Kati kansooke nziremu akabatambi ka Ssaabasajja Kabaka then tuleke tugende mu maaso.
naye era sirema kubagamba oba okubategeeza nti tugenda mu kiseera ekizibu ennyo, era wano we ŋŋambira nti tuddamu okukaatiriza ensonga y'okunoonyereza ku kittabantu ekyaliwo mu Novemba nga 18 ne 19. Ensonga eyo yali nkulu nnyo. Nze ndi musomi wa Bayibuli, era buli nkya nsaba Katonda atukulembere, atukwatireko, atulage ekkubo, kubanga ntandise okulaba ekiseera ekijja okuba nga kikalu. Ebyafaayo ebyo byenjogeddeko ebyaliwo mu Novemba, bannayuganda ddala bangi abaafiirwa abantu baabwe, era bangi bakyali mu maziga. Beetaaga okumanya abatta abantu baabwe. Kati mwana muwala gwali osharinga ebintu by'embaga biki bibaddewo, that is total nonsense and diversion. Kino kiddamu Lumbuye nze ekyogedde, embaga yawedde completely totally also. That is a closed chapter. Temuddamu kusharinga twetaga abantu baffe. Ekyo nzo nkyogedde nti embaga yawedde, Mukama yagitusiza bulungi. That is a complete seal yawedde. Let us focus okubanja abantu n'okujja nakyemalira mu Uganda. Tugenze kati wekatandikira. Wano wembagambira nti omusajja ono bajjajja baatwalibwa mu biseera bye bajjajja baffe ebyokutwalibwa mu busire, naye yavuddeyo n'ayogera ku nsonga z'eggwanga, yazogedde mu lufuutifuuti. Ate olujja Mike muludde mu music, mugenda kuli obaka bwe kuba twagala kukwata no video mpola mpola. Ulira. If your brother is not breaking the law, why is your brother in jail? And if your brother broke the law, let us see the evidence. Let us see what the brother did, or the sister did. You can't just be picking up people, law-abiding citizens, who are trying to let their voice be heard for a better Uganda. And I want you oppressors, you black oppressors, need to understand something. So if you think shooting innocent people are going to stop these young people who want change, you better get ready to kill all of them, because death is evident, and it is being demonstrated by our dear brother Bobby Wine. So Mr. President or Prime Minister, whatever they call these youths, the youths of today, they ain't afraid of your guns. They ain't afraid of your prisons and your torture chambers. It's time to let people exercise their God-given rights that you are enjoying. What make you more privileged to enjoy freedom and your brothers and sisters are being robbed of their freedom? What makes you more privileged? Is it that you were born with supernatural power? Can you fly? Can you go 200 days without food and water? Well, if you can't do none of these things, it simply means that you are no more than a human being than I am. So why is it that you must get all these privilege? How do you imprison freedom when you are privileged?
to be free. It's time, black people. It's time for us to let these people know that we are not taking any more oppression, oppressive hands over us. Oyo mwami abatamanyi ye Mr. Vegas erinya bwe yajja mu Uganda bamwalya suwi mukubi wa dance hall music musajja mu Jamaica agobera ebyofuzi bya Uganda n'okulugiza mu banda Uganda eyo speech oba okwogera kukoze ng'atunula bigenda maaso mu ggwanga kati gwe weenale buyinza okugamba nti toli mbintu bino naye nga nayo kigenda kukwatako mulabye omwami azerero kusaba kwalyo n'agamba nti yali wa ena batulugunyiza abaana be ono mu Jamaica ali waberi Jamaica gye bamuzaala kubanga bajjaje gye baba bawangusa asobodde okwobaka n'akulaga nti Uganda temuli safe gwa wamba abantu weyita kyolina maanyi kyagasinga ku banno nino omuntu omukulu ng'ali mu diversion omuntu omukulu ebintu by'ekisiru posting ebintu by'ekisiru n'eggwanga lyaffe tulina oddibera mu ffenna kale oyabadde Mr. Vegas Mr. Subi musajja omubig'emiziki wa ragamuffin ng'awa information ngeeyo kati wano musobola okulabira bulungi lwaki Yoseri alina obuyinza ku basajja Abaganda then nzanye video za Nabbanja tulyoke tugende mu maaso ne video mala okulabisa Wasanya Kaloli wulira we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to Mukamwa. Now if you say, we shall crush. Yes. You will crash. You just wait. Owulira ebigambo bya mwami Museveni kizibu okumatiza abafiirwa abantu baabwe nti ddala ekitta abantu kino teyakimanyaako byenkunyumiza tulowooza nti byaliwo muze kinana nga mwami Museveni akyali mu nsiko njogera ku Black November 2 nga 18 abakuumaddembe bwe bakakana ku bannansi ne babakuba amasasi lwakuwagira oyo gwe baali balabamu essuubi nga yasobola okutwala eggwanga Uganda mu maaso n'okulaba nti bannansi beeyagalira mu nsi yaabwe nga mpaawo abakuba ku mukono ono yali mweteefuteefu okulwanyisa enguzi okufafaagana n'abo abenyigira mu kubulankanya ebintu by'abannansi okugeza ababba amabaati g'ekalamucca bonna baali bakukifuuwa nga bakizza munda yabaffe ani kwenjogerako tukyagenda mu maaso nabagambe ngenda bazannyira wano information mugenda kutya kubanga twetaaga okumanya ebintu bino bitandika video tena tukyali mu kiggulawo nabagambye tukyali mu kiggulawo kya information gwatuddaawo tulakakkana bulungi tukyali mu kiggulawo kya information tula bulungi nnyo kansoke ngendeko eno tukyali mu kiggulawo kya information tukyagenda mu maaso katino tukolekedde ka sinema tugenze ka byafaayo nate mukadde kano wano batugambye mwaka gwa 1986 gavumenti yaba musibira mu bbwa batuuza Abamiruka nga bateesa butebe bagenda okwavuwazaamu Uganda eno okutwala ebyobugagga byayo kozi n'ogitemaatema mu bitundu era wano nga batugamba nti Bosco eyali Kabwejjumbiri yali akulembeddemu ekikoosi kino yasooka kwezza amataka g'abantu amakolero bw'ogasseko n'ekisaawe ky'ennyonyi emyaka 10 nga giyise yali byabbe tebimumaze n'agattako okwewola amabanja ne gatuuka Uganda mu bulago nga tejja na kusobola gasasula wabula olw'omululu nga gujja gukula batugambye nti yasindika basajja be buli kanyomero konna akasobola okuggibwamu ssente ne luba lwa 5 nga balwetaaga mulujje ku batunzi b'ennyaanya ababoodaboda abasindika ekigaali n'abatakisi mbamunyeemunye kubanga twetaaga ssente
wabula oluvannyuma lw'emyaka 3 abantu nga beekyayo Katonda asindika omuntu yali tamanyikiddwa na byafaayo byatalina munnabyabufuzi okujja okusobola okutangaaza abantu n'okubazibula amaaso wa Uganda gyeraga. Amannya si mawanvu nnyo. Robert Kyagulanyi Sentamu. Katuddeyo wali kubanga nabagambye tugenda kubawa information, tugenda okugenda buli omu okola video eno bulungi nnyo ng'omaze otterera bulungi. Ono abadde munnaddiini Sekiti Sheikh wonna woli Sekiti nkulamusizaako oli musajja muisiraamu amanyi eddiini agiruddemu neebazanye ebigambo by'oyogera singa emyaka gye tegikyusse mu kugamba nti nsobola okukyusa eddiini wandibadde onsiraamu na nesi kyasobola kukyusa ddiini. Gwe musajja omunnaddiini akyasigadde ku walala yogera ebigambo ensi neetegeera bye badde oyogera. Ulira ebigambo bya Sheikh Kiti then nsumulule video. Bino tebyetaaga kuba munnabyabufuzi, byetaaga kuba muntu ki akoze ki agwanirwa okubuzibwawo era abuzaawo gw'obuzaawo ewo bw'obuyinza ani yabukuwa muntu ki era ng'aba akoze eki agwanira obutaddamu kulabikako mu baana be nga mu bibonerezo byonna ekiyinza omumuweebwa kya butaddamu kubuzibwawo butaddamu kulabikako nga yakoze eki wenna abuzaawo gw'obuzaawo mu nsi olina bbanga ki okukera ku makyanga mutoowo talabikako ngeyamunona si mwetegefu wa kunnyonnyola nga yakola ki tukkirize nti asobola okusobya abonerezebwa mu mbonerezebwa ddala ey'obuntu nayo gy'okkiriza naawe abonereza gy'okkiriza nti ne bwe yandibadde wange yasobeza n'abonerezebwa bw'ati kiri wathe kisaana ndoza kyekiseera abali ku sayidi ebuzaawo ababuzibwawo mbutuufu batuule bonga abantu bebuze nti bwe yandibadde Kibalama muto wange oba mwana wa muganda wange mu mbeera efaanana nga bweri ku Kibalama kikola kimbulamu bwange eno embeera tugyeyambaze gijje kuno akuvuganya ayagala ekifo kyo Kibalama n'abaana baabwe ddala bate bakola kibagwanira obutaddamu kulaba ku kitaabo ne bamaama baabwe kuba bamu balina bamaama baabwe maama omubuzaako omwana we bawambanga abaana mu mbeera yakubawonga mu byabuwangwa ebyo omuzadde gwe bawambyeko omwana obulumi bwayita mutuusa okujulira omwana we singa yafa bufi n'aziika muziike nga yawongebwa mu byawongo nyokera ku makya abantu ne banona mutabanyi wa munnaawe ng'oluusi balina mu myaka gyegimu nga n'olumu gwe banonye nga muzzukulu wa muze Yusufu yamunonye omuzzukulu n'anona jjajjaawe n'amutwala ng'amukuba jjajja aba yakoze eki kale waliwo yakutumye batumye mukebe batumye roboti gwe batumye obwongo bugamba ki bane tubeeremu ak'obuntu ng'abantu nga tetunayingirira byabufuzi ffenna tuli bantu yisa bakere ku makyanga batutte mukyalawo omukyalawo nga tusige nga batutte bbaawo abazadde banna tuli wanagibadiru nga batutte mutabanyiwo naye buli kiina entandikwa kiina okujjako omutonzi w'ebitonde byonna talina ntandikwa gwe twetaaga mu nsi yekka ffe ebitonde byonna bibye yajja obifukamiza mu maaso gaffe obitwanguyiza. Oyo Sheikh Kiti kati wano mukyala Nabbanja ne babbi banno abali mu gavumenti abalowooza nti musobola kuva mu gavumenti ne muvunaanibwa tubataddeko amaaso abiri naye buli kibaako entandikwa kibaako n'enkomerero. Wano wagamba bw'oti. But we are fortunate that Kibalama was traced. He was arrested recently in October in a place called Kakiri, and he's one of those that is claimed to have killed police officers in Chiboga, Wakiso, and other places. Alright, kati kamale okubaza na nyina luyimba no muluwulira katono nga bwe tunywa ku mazzi olyoke video etandike nsaba mu nsonyi mu akatono ako njagala tutandike video eno bulambala mbakasoke mbazanyira akayimba kamwe.
tuyina butono kubanga video ate twagala ebere ku mulamwa omutuufu kale mbalamusizaako butyo olunaku z'omwezi 19 omwezi ogwe 11 mwaka 2023 tusigaze ennaku ntono nnyo mwaka tukukuba oluku mutwe mwena bakatuka mbalamusizaako musharinge video tugende mu maaso olw'okuba nti obudde tuyina butono kale nga bulijjo njala sooka kuluma kutuka Ssaabasajja Kabaka mulopere Ssaabasajja Kabaka manyi nti embeera gy'oyitamu si nnungi olw'okuba nti waviiriddwako omu ku bazaanabo era nga nkimanyi bulungi nnyo nti embeera si nnungi naye mukama bw'ati wabaasazeewo ffenna tuli mu kunyula kuba n'abantu bangi abatugenzeeko era nsaba n'okuluma kutuku kubikira dde nga baakutegeezezza dda omu ku baweereza bwe erabadde omuweereza mu Buganda omukyala Joyce Mpanga naye bw'atyo katunamujjuludde mukama mw'ekyumula eky'emirembe n'ekitangala eky'olubira kimwakire atebenkire emirembe tufiiriddwa abantu bangi nnyo nno mu wiiki eno naye buli muntu abeerako olulimi lwalima ate n'abalala ne bakwaza okuvaawo ne bongerayo owala gy'abalina okutuuka naffe tukola ennimbi zaffe n'abala ku bajja okujja ate bagende mu maaso. Ssaabasajja Kabaka nsaba okuloopera mu butongole nti abantu bewakasa obuvunaanyizibwa simwe baggwawo obuvunaanyizibwa wabula ebintu bya Buganda babifudde ekizibu nsaba okuloopera omu kuba bandibadde abaana b'abanyoko alinga ayina obuyinza mu lubiri naye ng'ate olubiri alukozesaamu ebintu ebikyafu gwe bayita saava yono wano bulijjo ntera okwogera ku muvubuka gwe bayita saava nga temumanyi leero kandeta ekifaananyi kye mu kirabe wano ono ye saava gwe ntera okwogerako bulijjo abantu abasinga obungi mubuuza naye saava yaani yono Robert Saava ono Robert Saava y'omu kubakola effujjo mu lubiri lw'Emmengo y'oyo Robert Saava leero mubaleetedde Ssaabasajja Kabaka nkuwaabira omuvubuka ono mutabani w'abanyoko ono mu kukola effujjo mu lubiri teriyamukwatira nsawo era ngenda kulaga biki ebirala byali mu kukola ebitateekeddwa kukolwa mu lubiri yono gwe bayita Robert Saava oyo naye yeefudde kizibu nnyo mu lubiri okuba nti bakolamu ebintu bitakwatagana we twogerera olwaleero Ssaabasajja Kabaka nsaba okukuloopera nti ono mw'omu ku batabani b'abanyoko gwe simanyi nti wemutegeera bulungi nnyo ovuna obuddo ono yamu ku batandise okuba nti bakozesa bamayiga okuba nga bakola demarcation okuba nti batunda ebibanja mu lubiri ngera we twogera balina project gye baatadde mu lubiri nga tondagifunako makulu gaayo nga bagenda kukolawo ekyuma ekikola sabbuuni era ze zino zimu ku nzimbe ze baataddewo essaawa zino oyinza okuba tonnayitayo tonasindikayo bantu bo ze zimu ku nzimbe ze yataddeyo eno wansi ku luggi oba ku wansi ku wankaaki kitundu kiri ekyekibuye ku wankaaki oluggi lw'ekibuye okusaabagabo oba omwoyo gwe bayita saabagabo kyekyo project gye bataddewo yeyo nyini yennyini nsaba okukuloopera n'okutegeeza nti bigenda mu maaso mu lubiri gy'otali eyo project oyo mutabani wa mwannyoko oba wabanyoko gye bali mu kukola ng'erina influence under mayiga ne banne nga bagezaako okuba nga badde marketing olubiri lwo mpola mpola nga tomanye abagenda kukolerawo sabbuuni okusinziira ku information gye nafunye abatamanyiwo obulungi ndoza mutegeddewo bulungi bwe bintu bino bikola bimenya amateeka obikolera mu lubiri awo no tuvuddewo maze okuwaabira ensonga ezo era Ssaabasajja Kabaka nsaba okuwaabira n'okutegeeza nti omusajja gwe wagoba okuba nti akuweereza olw'okuba nti yali asomola ebyama n'abibulya Museveni n'abantu abalaba abaagala okutuusaako obulabe gwe bayita Ssempijja ono ntegeezeddwako nti Ssempijja ono wadde wamugoba aleme kusemberera ku ttiimu ekukuuma ye Captain Ssempijja era akyalemeddeko bamayiga bakyamukozesa ng'ali mu Bulange Emmengo omwami yono gwe nabategeezaako olumu nti Ssaabasajja Kabaka bwe yali azze okuggala emipiira gy'ebika by'Abaganda omukulu ono yasigaza omulangira omuto n'akuba ebifaananyi nga tatamaze kutegeeza kitaawe n'abisindika mu kaguruupu baka abatujju yabisindika oyo Ssempijja yagobebwa ku ttiimu ekuma Ssaabasajja Kabaka naye mayiga akyamulemezaawo mu Bulange Emmengo akyakola emirimu gye egy'okuketta n'okukola ebintu ebirala era yono wano kale wonna w'omusanga kimanye nti ono takyali muweereza wa Kabaka era naye mbega abegera Museveni oyo naye bw'atyo maze omuwaabira kati ndowooza njagala tugende ku nsonga endala kubanga obudde tulina butono. Ssaabasajja Kabaka era nsaba okuwaabira nkutegeeze nti ekitongole ekiri Emmengo eky'Obwakabaka ekiga nti kikuuma n'okutereeza ettaka ekya Buganda Land Board ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'e11 ye bbalaza enewedde Ssaabasajja Kabaka nsaba okuwaabira n'okuloopera okutegeeza nti abasajja bo abali mu Bwakabaka bwa Buganda naddala bano batuula Emmengo bekobaanye wamu n'omusajja Omunyarwanda omusirikale ne bagula embuga oba ne batunda embuga ya Bemba Musota
era Ssaabasajja Kabaka nsaba okuloopera nti embuga ya Bemba Musota nayo yatundiddwa era nesanyizibwawo. Abasajja bano basoka omwami ono abadde akuuma eyitambwa akuuma embuga eno kamukulage oyinza okuba temumanyi naye mubalageko bulungi nnyo amanyize byange mbyogera nga na information nga ne bwino iwono wano mwami mumita Sebaggala Semata ono yabadde akolagana abasajja Abanyarwanda naye naye bw'omulaba teweebuuza wajasibuka yono kennyini Sebaggala Semata eyakozeseddwa okuba nti atunda embuga ya Bemba Musota era nga yatundiddwa n'etwalibwa bulungi nnyo. Mu kkowe erimu oyo mwami bamuyita Sebaggala Semata naye bw'otunuulira embeera ze munnange era omulanga wa Kabano. Embuga eno eyatundiddwa esangibwa Busiro Kitala Bukande Kande esangibwa Busiro Kitala Bukande Kande ku luguudo lw'Entebbe yatundiddwa era n'esanyizibwa bimu ku bifo eby'ennono. Doni zange zagezezza nnyo okukwata ebifaananyi naye ngula okuba nti abaguzi badde b'amagye nga kijja kuba kizibu nnyo ofuna footage omutuufu okulaba ensonga zino neendowooza bamanyi ekifo ekyo muyinza okwetegereza bulungi ono footage yabadde wambiri gy'omufuna era muyinza obutamutegeera bulungi nnyo naye nga njagadde okuloopera Ssaabasajja omulumakutu nti embuga ya Bemba Musota nayo yatundiddwa ng'ezimu ku mbuga ezibadde enkadde mu Buganda ng'abantu bagenda okukolerayo emikolo naye yatundiddwa bulungi nnyo. Footage ono nno yabadde muzibu okukwata ekikomera kye baasibyewo ku ttaka eryo yabadde muzibu nnyo okukwata. Footage ono yabadde muzibu nnyo okukwata. Eyo mwendazo kereziya mugimanyi bulungi ezimbibwawo etannagwa mugimanyi bulungi nnyo. Abasinga omugimanyi kereziya eri awo ku mbuga ya Bemba Musota mugimanyi bulungi kereziya gye mulabye eyo nze abasinga omugimuzo otegeerawo kubanga bwe makyamaze otwalibwa bamagye ne bazinga kereziya mugimanyi bulungi nnyo etannagwa abeera mu kitundu ekyo. Tekyali kyangu nnyo ofuna footage ono olw'okusinziira nti amagye aga SFC gabaddewo mangi nnyo nga kizibu nnyo okukwata ekifaananyi nekibeera kiriya nga bwewandi kyagadde buza mutegedde bulungi nnyo. Naye ng'era byonna byonna ntegeezeddwako nti okutunda kuno kubadde kugendanga mu maaso nga batundako mpola mpola. Naye Ssaabasajja Kabaka nsobola okukuloopera nti mu Buganda Land Board muno mulimu omukyala eyeefudde naggwano nga ne ku bbalaza ya wiiki eno nnyingi tugenda okukuba babigange naku z'omwezi 13. Omukyala ono yajjira mmotoka ya Buganda Land Board ng'alina n'amagye neyeebuzaabuza ng'afukaana aba nti bazze kubuuza kibiki ebigenda ku ttaka kuno kumbe yali azze konfaminga obuguzi n'obutunzi bw'ekifo ekyo nga ye yajja era mtegezeddwako nti bakutte obukadde buli wakati w'ebiri okudda waggulu okutunda ekifo kino era nga nabana nono mukyala ngakola mu Buganda Land Board be bamu ku baakoze okutunda kuno era Ssaabasajja Kabaka nkutegeeza nti ekitongole kino singa kibadde kisoboka wandibadde osooka n'okiggala okutaasa Obuganda. Kibenga omuntu yenna gye mujja okatunda ogula ettaka mbu yaguze lya Buganda oba atunze lya Buganda kitinga kikikola makulu. Ssaabasajja Kabaka ekitongole kino kyonoonye erinnya lyo. Abazaana bo ne basajja bo okwetola Buganda munne bakukiikidde ensingo olw'ekitongole kino kubanga tekirina Muganda gwe kiyamba okuggyako ate oguza ettaka lino Abanyarwanda n'obuwombeefu obw'ekika ekyawaggulu. Ssaabasajja Kabaka nsaba okukusaba ekitongole kino kiggale kireme kwonoona linnya lyo n'okussaako ettoomi n'okuba nti batunda buli kitundibwa nga bakitunda mu mannya go nga bagamba nti gw'otunze oba osiimye. Abantu bangi bagobeddwa ku ttaka lwa Buganda Land Board obufere buli emmenga ku Buganda Land Board kati n'embuga zisinga obungi zonna zitundiddwa ng'ebyapa bino bikyusibwa ne bizza mu private title land neva mu ttaka lya Buganda ng'ate bakozesa erinnya lya Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka nkusaba ku lwa Buganda n'Abaganda abaliddawo kuwaffe tukola omulimu gwaffe. Buganda Land Board ne tufuukira kyambika kubanga neefuuse ekizibu bonna abakozi abali bonna babbi awo nawo nvuddewo ngenza ku nsonga endala. Butyo era Ssaabasajja Kabaka nsaba okukuluma kutokutegeeza nti omumpembe wasanya kalo lukyalo Ssalonga Mulengejja alaje atudde Mmengo ne bayaye badde bakosa mu bitongole by'enjawulo. Ssaabasajja Kabaka nsaba kuwaabira n'okuloopera nkutegeeze nti omuze ogw'okusoloza ensimbi mu bazaana bo gukyagenda mu maaso kwetoola ebitundu byonna ebya Buganda nga bayita mu nkola ey'oluwalo oba ey'okutunda certificate. Kino kigenda mu maaso nga Mayiga yateeka abantu be mu buli kitundu kyonna gy'agenda nga batunda certificate zino ez'oluwalo naye nga nkizudde nti n'abantu abamu abawa ensimbi zaabwe
tebajjanga kutuusa oba tebajjanga kutuusa luwalo gy'oli newankubadde tebiseera bisinga obeera bize nnyo tosobola kulaba abantu bano neffe tulina gye tubeera mu kamooli nga tulinze buli muntu yenna yasonda eyawaayo sente z'oluwalo oba yagula certificate ensimbi zino abenga ajja okuwaaba oluwalo lwe mu Buganda naddala Emmengo ne Ssaabasajja Kabaka nsaba okukuloopera n'okukuwaabira nti abantu bangi bagiddwako ensimbi mu lukujjukujju olw'okugula certificate n'okuwaayo ku lwa Buganda ng'ensimbi zino tezituuka mu kittavu kyo nga n'abantu kennyini babasuubiza okuwaba oluwalo lwabwe nga terutuuka gye luli mu kkoero lyeru mungi njagala kukuloopera Ssaabasajja Kabaka nti abazaana bo ne basajja bo ab'oku luguudo Kalimagezi okwetola East Africa nega lusangibwa mu Kampala mu Buganda wakati olwa Nassalodi nsaba okukuwabira Ssaabasajja Kabaka nti abazaana bo ne basajja bo ab'oku Nassalodi baatola obuuma buyitirivu nnyo nga bayita mu kuluwalo okugula certificate ez'Enkumi 5 ez'omutwalo ez'emitwalo 2 ez'emitwalo 5 ez'emitwalo 10 naye bukyanga lubanga lwa mmindi oluwalo lwabwe terwogerwa nga kuwadde okuwabirwa gy'oli wadde okuba nti bayitibwa mu mbuga enkulu Emmengo okuloopa oluwalo lwabwe n'okwebaza emirimu gy'obakoledde ng'ensimbi zino zonna zaakavulwa abasajja n'abakazi mayiga bakozesa okuba nti basoloza ensimbi zino abasajja bano n'abakazi bali mu kwemulugunya okusinziira ku bukumpanya obuli Emmengo nga bagamba bandiyagadde nnyo okuyamba Buganda naye bw'olaba nga n'oluwalo terusobola kutuuka olwo baana baga nti bakwata ensimbi enkalu lw'okubaako kye bakola kinaatuuka kati nno wano wenjagala okutegereza ssentebe akuŋŋaanya oluwalo luno ku luguudo lwa Kalimagezi lwe bayita Nassalodi mukulu ssebo nkusaba n'obuwombeefu mukulu Kasiita omusajja omunyankole wa Kabaka nga gwe kyamaani w'abasajja abakalimagezi bonna abakuba n'okuwandika ebitabo ku luguudo lwa Kalimagezi lwa Nassalodi nga ne nabo gisimufungize ensimbi z'abantu bano obanga tewazikwavula ne mukama Charles Peter Mayiga nga ne nabo gisimufungize nkusaba abantu bano obategeeza ensimbi zaabwe zonna ze basolooza oba ze wasoloozamu zaddaluddawa kubanga abantu bangi beemulugunya nti Obuganda butandise okufukamu abantu abayayi nga bajja tebalambulula nsonga ate Baganda n'abasajja ba Kabaka bonna abatali Baganda n'Abaganda betegefu nnyo okuyamba Buganda naye beemulugunya ensimbi ezabasolozebwamu eziri mu bukadde n'obukadde bw'ensimbi nga n'oluwalo lwabwe terutuukanga olw'ensonga nti ekiri Emmengo kitokota si kisaanikire n'abambega b'amayiga bonna bakozesa ku ground okusoloza ensimbi nazo tezituuka kale Ssaabasajja Kabaka nkuwaabira n'okutegeeza nti abasajja n'abasajja abazaana n'abasajja bonna ab'oku luguudo lwa Kalimagezi lwa Nassalodi batuusa okwemulugunya kwabwe nga bagamba nti ssebo emirimu gye bakola eri Obuganda tegituuka okusinziira ku kunoonyereza kwabwe naye kwe nataddemu ebigere n'ennoonyereza nga oluwalo lwabwe teruwaabibwangako ate ensimbi si ntono ng'ensimbi zino kyamaani kennyini asaana okukwata bamuteekemu emiggo emiyitirivu naye annyonnyole lwaki ensimbi z'abantu tezituukanga oba tebajjanga kuwaaba luwaabo tebajjanga kuwaaba kuwebwayo kwabwe kuno bwe banga ensimbi zino mwazituusaayo abantu bano bajje beeyame oba bawaabe oluwalo lwabwe lwawa kiba si kyekyo tujja kwongera okubinyiika mu nsuwa tandika okunoonyereza na buli kitundu ki ekyaleeta oluwalo lwalyo ng'ate buli muntu awa ensimbi Buganda zo newankubadde nti ziweebwayo abantu bano bajja ne bawaaba oluwalo lwabwe naye mmwe temunnafuna luwalo lwammwe olw'ensonga nti abamafiya bali Emmengo ensimbi zino bazitta ku bitavu byabwe ne bali ensimbi ne bagejja embuto kale ssentebe Kasiita omunyankole wa Kabaka nga gwe okulembera abantu bano nga Mayiga akozesanga omukungu we ku luguudo olwo lw'abagenzi olwa Nassalodi nga nabo gisibufungize nkuwadde sabbiiti 2 either ng'otegeezezza abantu bano oluwalo lwabwe lwalaga luddawa oba ng'obaddiza ensimbi zaabwe bo bajja kwekolamu omulimu basobole okutuusa oluwalo lwabwe eri abantu abatuufu balina okuba nga bafuna oluwalo lwo kubanga tukooye obufere obuli mu kulya ensimbi z'abasajja n'abakazi Abaganda ng'ate tezituuse wa Ssaabasajja Kabaka butyo era Ssaabasajja Kabaka nsaba okukuwabira n'okutegeeza nti abazaana bo n'abasajja bo bangi mu bitundu bya Buganda bali mu kugobya ku ttaka essaawa zino era nga nabo bali mu kuttibwa naye nga teri wadde muntu asobola kwogera kebe radio gy'oyita nti yiyo eri mu Bulange Emmengo mu bitundu by'ekibuga kino kitokota sekisaanikire bwe tugenda mu bitundu by'eruweero ate ekiriyo kikaabya ennaku bwe tugenda mu bitundu by'eŋŋoma ate munnange ekiriyo kizibu nnyo obubazzi ennyondo obutuwa n'okusiba obundoya n'okujja abantu ku mataka kikyagenda mu maaso nga n'ente ziteebwa kyere ne zitandika okulya emmere y'abasajja n'abakazi okubalumya enjala ng'abasajja Abanyarwanda beefudde ekizibu okuba nti boonoona buli kimu kyonna ekintu ekiyitibwa eky'Obuganda ate ki ekiri eggomba n'owemmindi asena
Omunyarwanda byatuuka egomba n'asitamanga kamoje eri ku malaalo n'agamba nti wano ntuuse kamala okujoga Abaganda kamala okujoga Abaganda ate mmalo bajogamba tuleko bwe mmalo batulako ate mbakumira omukka guli bananoonya we badda kale Ssaabasajja Kabaka nkuwaabira nti newankubadde oyinza okuba nga oli mugonvugonvu ebintu bino tubeera tebajja byogera ku radio ne TV ne Ssaabasajja Kabaka embeera esusse ogw'omulamuzi abaana ba Buganda nga babonabudde mu Buganda. So no zeze ensonga zinjagadde okuwabira olwa Ssaabasajja Kabaka obeere ng'otegera bulungi nnyo buli nsonga yonna egenda maaso mu Buganda. Gano amawulire gannako era mu nkowere erimu Ssaabasajja Kabaka nsaba okuloopera n'okutegeeza wepo n'Abaganda mwenna gye muli. Tuli mu biro eby'okunyingirizibwa mu biro eby'okutulugunyizibwa. Mwenna abakkiriza mu ddiini ez'enjawulo tukimanyiko bulungi nnyo nti ebiro ebyayita mu nsi ez'enjawulo abantu okufuna eddembe lye bayita mu kunyirizibwa kungi nnyo. Naye nsobeddwa nange olumu bwe nzijja okwogera ebigambo bino nga ntegeeza abantu abeesuulidde ogwannaggamba n'okwefuula empulukutu z'emisota nti zigenda na migga muka. Ngezezzaako okwogera ebigambo bingi nnyo ku social media kuno. Njagala okubaza Mukama Katonda mponyezzaako bye mponyezzaako naye omuntu yenna yeefuula nti tawulira oba bye tumugamba tabiwulira. Munnange bw'ofanga totunenyanga. Nzize mbagamba information ku TV ku radio kabeere munnabyabufuzi gy'atasobola kugamba gwe ne weefuula nti gwe asinga otegeera munne bw'otuukako obuzibu nze sivunaanyizibwa gw'oba ovunaanyizibwa. Ntegeezezza abasajja n'abakazi bannayuganda bannakabala be tuyita ba indigenous Ugandans mu lumuli olutoppetoppe nti enteekateeka namutaayikeyo bakendeeza mu ngeri yonna esobola okugenda mu maaso naye nga temuwulira. Kale baganda baffe abali mu magye aga UPDF ng'omanyi nti toli omu ku abo abajjira kuluuma nga bava mu nsi ey'omulirwano y'e Rwanda. Njagala kukulabula munnange bino ebigambo byange byalumbye ensi embyogera naye ng'amawulire genkuwa ngajjira ddala gy'otasobola kutuuka. Ekisudde TV za Uganda radio kuba tebasobola bawa information gye tubawa. Naye mugaanye okuwulira. Kyankubye ennaku n'enkyukwe ewiiki eno gye tufundikira ng'ennyonyi bugule ejjudde abasirikale bannakabala ba Uganda abasukka mu 500 batudde beemulisa bagenda mu ggwanga erya Somalia nga bagenze badeployingayo. Naye nga ku bagenzi muyinza okuwulira nti bonna tebakomyewo tabalusiddemu akaba. Naye nga nzija mbagamba nti Museveni akuŋŋaanya bannansi bonna abali mu magye babatte mu nkola ey'ekigendererwa basobole okusigazaawo abantu baabwe babafijike mu magye gano babe nga basobola okwetwala eggwanga. Tukimanyi okutegeera newankubadde embeera tewoomya ddigobe ti ensimbi zibeeta kuzanzijo naye owulirangako bye tugamba newankubadde sinze nakutendeka amagye naye muwulize bye tubagamba. Ekizibu ekiriwo mulowooza nti social media abantu aboogera tetulina byakukola tulina ebyokukola. Gula okuba nti baba naazo obwongo temusobola kuwulira. Kati kankutegeeza ennyonyi yagenze gye nalabyeko video sigenda gita. Ne bwe manyi bulungi nnyo mwatuuse mu Mogadishu era mwenna nga muli ba indigenous Uganda temuli muwaka bano no mbalayirira ng'omwaka ogujja tegunnatuuka mu gwa 7 muyinza okuwulirayo ambush nga bassa abantu basukka mu 400 kuba enjogeddeko muyinza obutaddako wadde n'omu. Kati kandoopere Ssaabasajja Kabaka n'Abaganda bw'oba olina muganda wo obuwala w'omulenzi ng'ennaku zino zitukubye mabega emyezi nga 3 yakugamba munnange batututte Congo kulwana ADF munoonyeeko oba mukubireko olufumo olw'expressive omubuuze wajali. Ssaabasajja Kabaka n'eggwanga lyonna nsaba okubaloopera n'okubabikira nti kitalo nnyo ddala gano temugenda gasanga ku radio ku TV wadde omuntu nti agenda gabagamba wenjagalira mu ntagingiro omusajja gwe bayita Kahanga Muhanga akulira mission gye bayita soja ono ne mukoddomi we Yoseri tibahabulota basira mutano wa Karekezi sira tabizide sanga bisibe nanyine kabuyonje tambula bwe bali mu kutulugumbula bana Uganda nga batugumbula emisota. Ennaku 2 mabega n'olunaku lwaleero ennyonyi ziri mu kusomba emirambo emiyitirivu nga zijijja mu Congo zijingiza barracks eri mu bitundu bye Fort Portal
kibayita Muhoti military barracks nga gigira mu nnyonyi ennwanyi nga bagijje Kongo bagiyingiza Uganda tebannakyogerako wansi wonna mu Uganda. Okusinziira ku nswera zange n'empuuna malungu, omukulu ono Yoseri ne mukoddomi we Kahanga Muhanga basetinze friendly fire oba gye tuyita ambush nkiddamu kibayita friendly fire lulimi lutoppe toppe nga kitegeeza nti abantu ab'oludda olumu baba setinze ne beegwako mu nkola gye bayita ambush oba unknown detected ambush nga yabadde well planned and organized ne beesussa amanda era abasirikale ba UPDF abasukka mu 1,800 z'embuyaga ezikunta mu ggwanga lya Congo mu nnaku 2 ezivuddeko emabega n'olwaliro bakyasomba emirambo nga giyingizibwa mu barracks ye Muhoti military barracks e Fort Potro. Kino togenda kisanga kubukedde ku NTV ku BBS simanyi ku CBS kiri wano wokka ku LBS TV. Kamba nnyonnyole ekigambo kino. Friendly fire kwe kuwanyisiganya amasasi ab'oludda olumu nga beeguddeko mu ngeri etategerekese nga kizibu nnyo bagamba nti yimiriza nga tebanneetegera okujja nga amaze kwemalawo. Ambush kwe kugwa mu mutego gw'otamanyi ne gukuyisa bubi nga tolina w'osobola kwerwanirako. Kati Kahanga Muhanga ne mukama we Yoseri twabakuba ekyokutta abazungu ne tubakuba ekyokusaddaaka abaana ku booda ya Uganda ne Congo nga banoonya engeri gye bagenda okuattractinga okufuna okwagalibwa abazungu okuddamu bbawo ensimbi. Babadde balina okuteekawo ekintu kyonna ekiraga omuzungu nti ADF yasitudde butekko ngeri erimu kutta bannayuganda. Olw'ensonga nti n'eddiiru ey'okujja abasajja abagwira obbajjirwanda obbayingiza mu ggwanga lya Rwanda nayo yayiise. Newankubadde bagezaako nnyo giyolabiro gizza mu nkola. Museveni ne Kahanga Muhanga kambalabise mweyagadde otteekawo ekintu kino mulowoozesa abazungu nti ekituufu ADF gyeri. I'm here to inform the international community. Don't be fooled by the dictator Yoweri Museveni, the so-called President of the Republic of Uganda. He is a good liar and he is a good pretender. Whatever happened this week in the Republic of Congo, it was well said by his brother-in-law Kahanga Muhanga and himself Museveni. To show you that there is an ongoing war in Congo, which is wrong. No, this was a well-set planned ambush, planned by Museveni to kill and assassinate the indigenous UPDF serving officers. Hope I'm loud and clear. Museveni as a person, he doesn't like Ugandans because he is a foreigner from the neighboring country of Rwanda. And history states that he is a refugee, like any other Rwandese who settled in Uganda. But that gentleman, he had said and staged himself that he's a Ugandan, but he is not. As we speak right now, 60% of all new recruited SFC and UPDF officers, they are not Ugandan. Those are Rwandese origin. Although they were brought in Uganda at the teenage age, they were educated and they were taught about all the local languages, which you can find someone speaking Chiganda, Chinyankore, Runyoro Rotoro, and you think that they are amongst us, but these are the Rwandese who are right now serving in UPDF. So now Museveni is trying to eliminate all the indigenous serving officers, and then after he replaces them with the foreign forces, including the Rwandese, people from Burundi, Somalia, Eritreans, and that is exactly taking place right now. So whatever ambush is taking place in Congo, it is well planned by Museveni. Whatever ambush is taking place in Somalia, the same thing is happening. It's also Museveni. And as we speak right now, there is ongoing battle between the South Sudan government and the unknown rebels who are funded by Museveni and controlled by Museveni. This man is becoming a dangerous person in Eastern Central Africa, whereby he creates a wall
and thereafter he became the solver of that problem. In the disguise, but he's looking for peace, or is trying to make peace in East Africa or in Central Africa. That is wrong. He's trying to create his own Tutsi dynasty, which Tutsi dynasty will be controlled by the Tutsi people from Rwanda, but originally these Tutsi people are not known anywhere in Eastern Central Africa. These are migrants who move in each and every country in East Africa because they are trying to create their own dynasty on the taxpayers' money. And their tax base is Uganda. Because as we speak right now, the 50% of the budget of Uganda, the money is secretly smuggled into Rwanda to build Rwanda as a country. And previously, they lied to the parliament of Uganda, and the parliament ordered the government to be awarded with billions of money to construct infrastructures in DRC Congo, which mission failed, but no one came out to explain where that money was used in DRC Congo. No one, even the member of parliament, no one can come out and explain what use was that money up to now. So this man uses the taxpayers' money to create his own dynasty in Burundi, in Rwanda, in Uganda, in South Sudan, and Central African Republic, including Congo. So this man, he creates war amongst the neighboring countries to create conflicts. So at the same time, he becomes the negotiator, and the same time sometimes he is the supplier of all weapons of mass destruction. Because you trust him, but you are trusting the wrong person. He had done more harms than anybody who has ruled Uganda since 1962. So I'm here to inform the international community that whatever is happening in DRC Congo is well known, planned, masterminded by Museveni and his family. That's why the man who commands the forces in Congo, his brother-in-law known as Kahanga Muhanga. Kahanga Muhanga is a brother-in-law to Museveni. Is the leader of Operation Suja, which operates in Uganda and Congo, the same times in Somalia, the same times in Central African Republic, sometimes in Sudan. So the ambush which took place this week, whereby almost 200 Ugandan military personnel, they have been assassinated, and secretly all their bodies have been smuggled back to Uganda unknowingly, and all these bodies have been dumped in the barracks known as Mohot Barracks in Fort Portal. But you can't find any kind of news on Ugandan mainstream, including TV radio stations, and even politicians. They can't even come out to address such issues. But this is a hidden message and hidden information which is taking place right now in Uganda. So, buli muna Uganda yonna gy'oli tugezaako nnyo okusindika obubaka buno n'abantu abatamanyi Luganda luno nga kijja batwalira buzibu nnyo okukyusa ennimi. Tubayambako nnyo okuba nga tubabuulira mu lulimi olusoboka basobole okuba nga bitegeera, kubanga Museveni alowooza tusobola kukola ki kutegeeza abantu bano. Naye nga tukimanyi bulungi nnyo, buli kimu kya pulaani nga tukimanyi bulungi nnyo. Kati tugenze ku nsonga endala. Mu nkola y'emu ey'okweddiza ebintu byonna na buli kimu kiteeka mu mukono gwe, system oli gye nabagamba gye baleeta ey'okuba nga bafumbiriziganya abaana baabwe mu buli kitundu kyonna eky'eggwanga ekyagenda mu maaso, naye yo tegenda kukola. Ku kigenze mu maaso, ku mbaga mwena gye mbadde mutunuulidde, buli omu njagala agirabe kyamulinga essalambwa eryense, kamugireko eyawedde yayise, tofokasinge ku nsonga z'eggwanga. Kyonna ekinajja mu maaso mujja kitegeera. Abatamanyi abakyala munaasonyiwa, ngenda kukozesa ekigambo kino nkinnyonnyole mu lulimi lwaffe olw'ebyobufuzi, mu kinnyonnyole n'olulimi olw'ebifaananyi nga kyandibanga ebitundu 5 kituufu, ebitundu 5 nakwetegereza nga gw'omuntu. Wenna munda Uganda ekimanyi mwagala nnyo ebintu by'amangu, naye mwegendereze nnyo. Naddala abasajja Abaganda, Abasoga, Abanyoro, Abatola balinamu ensimbi. Munnaye nga tonnakkiriza genda kuwasa mwana muwala gw'owasizza. Okunoonyereza obuvuno obuddo kikulu nnyo. Kubanga abantu bano ne omulagalaavu ng'etonnyango mubisi gw'enjuki, babasomesa balina ekigendererwa kyabwe mu mwoyo ne mutima. Nkiddamu, abasajja Abasoga, Abaganda, Abanyoro, Abatola balinamu ensimbi. Mbagambye,
mission y'abantu bano nekusifu nnyo mu kusookera ddala baleeta abaana baabwe ne basomesa ennimi zammwe zennyini njagala muddeyo nabaga saagala kuyingira mu bintu ebyo naye binsika ng'oyagala okumanya obulungi bw'ekintu kino njagala oddeyo owulirize okwogera njagala oddeyo owulirize obubaka bw'okwogera obwabadde mu mbaga eyo bino nkuwa kakatono kuba naganyo njagala osooka otegera ebintu bino katono nnyo njagala oddeyo owulirize obubaka bw'omukyalo bwe yawadde omusoga omutuufu olusoga lulubeera lusoga piwa naye olusoga lw'omukyalo ono lwabadde lusoga Luganda omanyimu ebintu mulaba kende mulaba biteeteeyi ne mulaba bikino nabasomesa ekibata facial expression body language kati bw'okwata body language n'okwata facial expression n'okwata obubaka obwasomeddwa abantu sekinoomu n'obukwata n'obugatta ojja funa ekyokuddibwamu nga tosaanye muntu okuvuma nti ate wayogedde kino ekyo genda okwata obubaka bw'omukyalo oyo eyayogedde otunulire bwe yayogedde olusoga ofune ansent ofu bulungi nnyo ebira byonna bireka bigende genda owulirize enjogera y'olusoga engeri gye yadde alwogeramu lwadde lusoga Luganda si lusoga luli nabagamba ebintu bino byetegereze najja ne bagamba emyaka egi ne bagamba nti nedda noono akiikirira East Africa omukyala Rebecca Alitola Kadaga si mukyala musooka nabagamba ensibuko ne mbabulira n'ekitaawe na buli kimu ne bagamba temwewuunya lwaki akola ebintu ebyo byonna byonna naye omu ku bantu abalabirwako nti bagenda mu mutta ne waali kati njala nsooke mbategeeze nze sigenda kwogera ku bintu byammwe nabagambe nabasomesa ekintu kimu bw'otunuliranga vidiyo n'otunula ekifaananyi tunuulira omubiri gw'omuntu gwogera ki omubiri gw'omuntu gwogera wadde soogedde kamu wabula omubiri gw'omuntu gwo kibayita body language olulimi lw'omubiri olulimi lw'omubiri bw'otegerezanga nnyo noga waliwo ekiwunyo okusinziira ku mubiri ogwo facial expression face eno omuntu naba tayogedde engeri gy'atunula amaaso engeri gy'asiba mu face engeri gy'atundamu n'obwakuseka buli kimu osooka n'okitunuulira kati kibayita facial expression then photographic interpretation okusoma ekifaananyi nga bakibadde kitunula ekyo nakyo mukitunulire nnyo ekifaananyi bamukubye ekifaananyi abadde atunudde atya abazungu bino ebintu byetuyogera ebimu twabisoma tubikozeeko saaki teweetaaga kujja kwogera bigambo omutwalo gumu just okolayo ebintu biri bisatu n'okino nakino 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 nagwe n'ofuna ansa n'omanya ati kino bwekiti mukitegedde bulungi nnyo kati nze mbagambye mu abasajja abaganda abanyolo abasoga mwegendereze nnyo abantu bemugendera b'omu mukwano ojja kuba olina laavu ebitundu 10 ku 10 ng'oyagala omukyala n'omukyala ajja akulage nti alina laavu nnyingi nnyo naye nga laavu ye eri mu 40 genda 60 ayongerako nnyongere nga makeup kasita omuteekako empeta bwe oba n'omuzimba mwakayumba munda muli ne kagejja lwojja okutegeera nti waliwo ekigendererwa ekyaliwo mukitegedde bulungi nnyo kati abasajja n'abakazi mbategeeza mwenna bannayuganda mwegendereze nnyo muwoza tululaavu bagitundawa muwoza twagala bufumbo ani agenda okuba wasanga missioni zammwe ezimu sinambula okufu bulungi nosanga gomugalo nonya musajja agenda kumpasa nonya mufumbo mutukuvu ng'oli ku kiyaye ky'oliko kisimati wa yakuba ekikalu ayambala bulungi asobola akuba ekikalu babeera n'akasimu babeera n'obumotoka babeera n'obuntu buli awo yakuba fafiulo nfunye omusajja kumba oli ku simati wa yabayayi era nga nabo baakabano we bali awo besettinga bulungi mu ngeri eyo ajja kufunisa olubuto omuga nti bebi amupregnant ewaffe nga tetuzaala nga nesimu ajija kutoddamu mwana wako
ddamu mulabako bakola ekintu kimu batumanyi nti abasajja ffenna bannayuganda nga toyawudde muganda ki kasitola akabina akanyenya bwekisime balina hips ngoga tufudde bannaye nfunye malayika kumba ogenda mu geyeena teri geyeena esinga eyo bani obama ne banga basajja bannayuganda baagala nnyo amabeere baagala nnyo obubina baagala nnyo hips okay kati nabo kye baakola bajja ne beeseetinga njagala omubuulire omukazi nga class era ng'omukazi alina ekigendererwa kiki ekimwekweteza n'akwetega era lwaki afuuka nnyo cheap towards you akufune goloza kyangu nnyo buli mbuzi ogenda ogula Lamborghini oba wali osanze ku Lamborghini abagikubira obulango oba Bugatti abakazi bandibadde nga Bugatti oba Lamborghini mu Uganda ate bali more cheap than what you think kubanga bakimanyi they have a hidden agenda mission mu gimutamanyi njagala mugula amaaso nkubuuziza wawulabye Lamborghini agibakubira obulango obanga omwava ajimidde kagigula lwaki mwe ate abandi badde nga Lamborghini oba Bugatti mu Uganda ate beeyunira nnyo abavuga vitizi waliwo ekigendwa kimutamanyi waliwo ekigendwa kimutamanyi era olumuwasa n'omufundisi olubutambu the moment omuteekako you tie the knock ku properties on rights zo afuna immediate kasabaga nti mbalangiridde omwami n'omukyala kati mufuuse bafumba we papapapa buli kyolina kidduka speed 90% abeera ne right ku kyo oba omufunisiza olubuta nazala abeera yo nsonga lwaki bwemufuna obutakkanya ne mugenda ku polisi omukooti baga nti mukazi alina obuvunaanyizibwa ku bintu byonna that is their mission abasajja n'abakazi gomba amataka bagatutte bakazi abasajja mu bindi mitiyana luweero babasse bakazi nenjagala tuzzeeko akatambi emabega bajjajjaffe abaafumbanga emyaka n'emyaka ng'asobola okuva n'emaka ga jjajjaawo nga tafunye wadde ekikomo n'asigalawo tebaayomba nga tebattanga bajjajjaffe kyali kizibu nnyo lwaki babatta kati ng'ebigendo by'abaana basajja bituukidde kyenkubooza gula omutwe nkuwadde ekyokulabirako nkuwadde emmotoka gye bayita Bugatti Lamborghini n'endala tebazikubira bulango abazigula bamanyikiddwa kubanga bazisobola lwaki abakazi betuyita abakazi mu Uganda abakazi betwalegereza nnyo ku Lamborghini ne Bugatti balayisi nnyo ate n'osanga alinga vitizi oba kalawumu ng'ali so proud ali principled ekyokukola akimanyi naye lw'okuba mu maaso gamuga banguzizza kalawumu miliyoni 6 naye ng'ate Bugatti ya miliyoni ya dola kangerera wumu mubeera mu bufumbo emyezi 6 ku mwaka kubanga tewamanya mutandika okwetegereza mumanye ekigendera kya Museveni plan tekiba it doesn't cost Museveni and his mission setting such beautiful women and girls to boys in Uganda across the country. Kurokusa tungenda kuleta information etegeeza abasajja mu Northern waliwo bannammwe bemugatta obuwangwa nga badiringa n'abalaala abo ngenda gireta kurokusa. I'll be coming on Wednesday with that information. So all comrades in Northern Uganda, be aware I'm coming on Wednesday to give you the information about your fellow brother and sister who deal with those malala. So I'm coming on Wednesday. So I'm here informing these Baganda, Banyoro, Batoro, Banyankole, Bachiga about the separate mission of Museveni and their girls. Whoever want to blame me, go and blame your grandmother. Who didn't talk to you about to understand? You need to understand yourself. Mwino kutegera. Kugambe. Tuweta gagenda kusumeba just genda ogatembo obako bwayogedde obwaweddwa ku mukolo bugatte kwata kali tuleta yayogedde bwati nono yayogedde bwati nono yayogedde ofune asa kimala ebisigadde bibalekere
wembagambide nti ngenda kuleeta ekigambo kiri okusookera nga sina kirambula ekigambo kyengenda okwogera kiwandiike ne kugola ku Moses kwekiri bakiyita wife ye mukyala mu nkola yaffe ey'enzivunula bigambo eyaffe so si eyammwe nkiddamu mu nzivunula yaffe ey'ebigambo so si eyammwe gweoyinza okuba woolina wookivunula naye mu nzivunula yaffe ey'ebigambo ngenda kikuvunulira naawe okyetegereze kitya ekigambo wife ye mukyala oba ye mukazi gwewasizza si bwe kiri kiriko ennyukuta wazinda yes nya kisooka n'ennyukuta eya W etegeeza worries obweraliikirivu ekigambo wife kiriko ennyukuta ezinnya nsoosera ennyukuta eya W eyimirira mu kugwayo kwayo etegeeza wife etegeeza worries obweraliikirivu ennyukuta I netegeeza ekigambo invited weereetedde oba weeyitidde ennyukuta F oba gye tuyita fa estandinga for oba lubeerera ennyukuta E oba mu Luganda neyimirira ku kigambo olubeerera worries invited forever kati embaga yonna yabaddewo kyabaddewo njogedde mu kigambo ekyo mugende mugatte ebyayogeddwa embeera yabaddewo engeri embijje byali byogeramu mugatte ekigambo kino mbagambe nti embaga eyo ngitadde mu kigambo ekyo kibayita worries invited forever mu kaseera akatali ka wala nnyo mujja kufuna amakulu g'ekigambo kyenjogedde n'ebinaava oluvannyuma mujja bitegeera nina ekigambo kye nandiyogeddewo naye kankyesigalize naye oba nkibasunireko kangezeeko kibasunira katono kyekiruwa mu nkola eri ey'okukuguza bogati emiliyoni 6 bayinza okukuguza bogati ng'omutima ogugirimu gwa vitiizi naye bwale bakuguza bogati wagitaddemu ekisuubizo ng'evuma nga bogati lyogera otufukayo gwa vitiizi weebuuze ani yasumula emmotoka eno agiteeka mu mutima gwa vitiizi ng'ate bogati oba mukategedde simanyi wanja saala kuyita wala nnyo njagala mutegeere abasomera ebbaluwa mu bbaasa bayinza okuba bakitegedde abasomera ebbaluwa mu bbaasa muyinza okuba mukitegedde naye simanyi ti abasinga obungi bakitegedde simanyi abasinga obungi mukitegedde ekiri muntu kimanywa nnyini kyo kansubire nti buli omu ategedde kyemmugambye naye eno ensi tuyitamu buyisaako wayagivira tulimu okukabokka buli kyokola kikole mangu toyina budde bukuleka enkola ya Museveni y'okusaanya obwakabaka obwetoolodde Uganda yonna alina engeri gyakikola mu ngeri egyayagala ekiri mu bwakabaka in fact kati bwe muwulirayo embaga ejja eyinza okuba erindiridde eyinza okuba ya mukama wa Tooro oyo nnyimba kabamba igulu naye byonna nga biddayo eri ku ingini ya manufacturing nga kikyaba ayagala kigende egindi agenda kuwa bogati ninga omutima ogulimu gwanawuumu mbagambe embaga eyinza okuddako egenda kugenda Tooro manufacturing engine yeyi ya manufacturing nga yakola yalingi eriye bunyoro bwo kibakiggala bakimala aliwo tumumanyi bulungi nnyo bwanko tasobola kikola kubanga yamujjawo oba masaba mwabula obwateka obasobomu baba mwita
owaba masaba waliwo obwakabaka obuli eyo balonda kabaka naye bamulonda ku mudumu gw'omundu era mujja kuleba ebigenda okuddako sonda buntegedde bulungi nnyo kati mu Buganda yatugamba mu 1994 bw'oba oyagala kusaanyawo bwakabaka bwa Buganda tokolanga Obote bwe yakola no that was the wrong method. The only thing you can do is use Buganda to destroy Buganda. And I know how to do it. So I will speak right now. It is taking place slowly by slowly. I need to put my people in Mengo. They will do my work. And exactly what is taking place in Mengo. My work is moving. But these days there is a boy called Lumbuye is disturbing my programs, but my work is moving slowly. But let me tell you, Mr. Museveni, whatever you do, it will come back and bite you, direct and indirectly. If it wasn't me to protect the kingdom of Uganda and meant to protect His Majesty the Kabaka of Uganda, your mission, it would have been completed right now, but due to the courage I stood against all the intimidation, abuse, and right now I'm still standing protecting my kingdom and my king. And I will do it until when God decides to take me where I belong. But I'm still here and I have nowhere to go until I complete my mission. Nkugamba mu bintu byonna byagala okukola wandibadde weesonyiwa Buganda. Mission yali neekusifu nnyo ngero twola mu kisawulo okubategeeza mwenna abatantegeera tebwali buvunaanyizibwa bwamwe kuntegeera yensonga lwaki nange saabalumbanga kubanga namanya ffenna bwe twebaka buli omu yeebasa mutwegwe era buli omu bw'azuuka azuuka n'ebirooto ebyanjawulo nnyo waliwo azuuka nga yalose empologoma emugoba waliwo azuuka nga yalonze ssente waliwo azuuka nga yabadde agudde mu kinya n'awamu kakati nze ebirooto byooto bitiisatiisa byo nali nabivaamu dda nenzijere nga nedda waliwo kitambula bulungi nnyo nenkyogera ne mukalakata ne ngaamu nankalakata kasitandi gumba lyange genda olikatakata liggwa likufumita ekikyali bbisi ne likubalagana n'oliwulira ne ngamba nedda nja kubeerawo nakati nkyaliwo era ndowooza abasajja n'abakazi byenjogedde ebibula ebivudde mu puroguramu nti mubimanyi bulungi nnyo mponyezza enkuyanja z'abaana abato Abaganda Abanyula Abakiga Abatola Abanyankola Abakukusa Binabaki wali owonyiza bameka mponyezza abasajja bannabansi bannabyanjigiriza bandi bannabyabufuzi ne bawonya ali owonyezayo bameka siri musawo byenjogera bibawonya n'okwobereramu wali owonyezayo bameka mponyezza abasajja ab'enkiza bakyalimu empekemera mu Buganda ne beeberera bakyaliwo Museveni kyali agala nti Muganda enaategeera musanye ole ngamba nedda tekijja kusoboka nenetumiikiriza ne ngamba nedda newankubadde nti Obuganda okwogera ku Ssaabasajja Kabaka oba omulabe mu kamwa kanzikirize nze muzzukulu w'amaziga ndi ku bwemba okwo mu lubiri Emmengo nga bukuŋŋaanye ng'ensi ekyuse ndyetondera Ssaabasajja Kabaka naye nga mmaze omumotaasa ne batandika yalaba mu Kabaka omumwa simebuusamanyajo gasika Katikkiro ky'olimanya ensibuko ye gw'omanye mission ya Museveni omanye enteekateeka ya Museveni n'akabinja ke omanye enteekateeka ya Museveni n'akabinja ke togimanyi nze njikubuulya wandibadde onneebaza ne seetaga kunneebaza kubanga luno lwoya lwa munyindo toliwekulwa ffekka buli lwozuukusa omusiru pulogulamu zo tezigenda mu maaso leka omusiru yeebake abagezi bazuuka bukyali ne bategeera ki ekyokukola ennyonyi enkeeze yeeri olusiriŋŋanye tetukyakolagana nga jaba abeetisse emitwe kumbe ensungi ezirimu ebituli ezitonya amazzi nga tosobola kutuusa mazzi gajja mogga golooza Abaganda ameka bafudde okuva mu myaka gy'ekinaana ng'ekibasa kiki temwategeera bajjajja bantu basobola kwogera kuba bonna balina obutengo golooza Museveni yawangula olutalo olwo baali basajja Baganda olutalo lutuuka mu bitundu nga 60 n'atandika okutta omwomu yabattanga atya yakwatanga akabazzi ke bayita akakuni ne bakuba ku mutwe n'oyiika obwongo ne bakuziika mu kinya ne bagenda
bagenda bakendeze namba ya baganda batuko okuwamba musajja Kayira Andrew Tankome yawamba Kampala ne banne n'abasalira amagezi tibagende mmango basobole okusaasanya olutalo balugyeyo n'asigala mu Kampala n'atandiko basindiikiza nga bakuba omu ku omu bonna ne baggwereeyo abasigala nga bakacoto babakole bakutwala emubende ne bazikirireyo abasobola okudduka bonna ne bafuluma nga bayite Kenya ne Tanzania ne Rwanda bebooli abali mu Amerika abali e Bungereza abali mu Europe singa olunaku lunakyanga Yoseri avuddeko benkyeggulo omusajja ajja kujja ku TV ayogera ebigambo mugenda kutya nga muwulya firimu y'entiisa ku biki ebyali mu nsiko nakati agenza tampola mumanya abantu bebaseba bwadde obutwa babakubya amasasi najja n'akola statement embizi za sabantu. Those are idiots. I'm warning those pigs. If I get the chance and go those pigs, I will slaughter each and every pig. Na yes sebo embizi dota kwatanga wadde akabitangako omwezi ogumu gwalagaluddawa ekyo kye tubasingako tujja ntubagamba ebintu bye mutagala kuwulira. Najja nagamba idiots, they're assassinating people. Who are the idiots? It's you. Kubanga toyagala kwogera bintu bino. Najja nenjogera ensonga Ssaabasajja Kabaka bano omusajja bamuwambi bagenda mutata Lumbuye kalike mmando ya Kasego. Nenwana musajja na Lumbuye atasfago Lumbuye ateba nange musajja ate kyagula nyigoba Lumbuye agenda kuona struggle. Singa yafa abayogera muyina amataka muyina plot 15 muyina ebiboga singa Kabaka yafa singa tewakyalina kintu kyeki kyolina mu ggwanga gwe singa tosobola kwogera nti nze nakirijja nze nakyejwe nze muwanga nze Kasenge nze Musoke wandibadde olaba nakati essaawa zino twamutaasa waali agezaako kwezangu. Tokyasobola genda kukola application kuyingira police ng'oli Muganda. Tokyasobola genda kuyingira mu university ng'oli Muganda. Tokyasobola kukola application kufuna mulimu nti ndi Muganda. Ne embassy ezimu tebakyasobola kuwa visa ng'oli Muganda. Nga n'ebibuuzo bimukola ebya senior P7, senior 4, senior 6 nga ne ku university kigendera obubonero bw'olina okufuna obadde olina okufuna obubonero nkaaga bakuwa 20 bakusula ogwe. Genda otunule mu judicial system, genda otunule mu baloya bonna bali mu Kampala bonna baakabano. Oyagala kungamba Baganda basoga bali basoma bwaloya bwalagaluddawa. Nkubuuza mbuuza gwe Kasaada ebintu byoyidi okumana obimanyi bulungi nnyo ebiri Mbusoga nti n'amataka g'Ombusoga gonna ebitundu nkaga ku buli 10 Abasomali bagatutte in the disguise of Salimu Sale. Noonya buli muntu alina eke zisukka mu 10 okudda waggulu mataka g'abaani. Genda Bunyoro buuza, genda Mwankole buuza. Mu Northern Uganda bakakigwamu bakirwanyisa. Nengo jomanyi nze nasadda ku bulamu esimeno lingenda kudda mu Uganda simanyi. Koza sagala kula family yange, sagala kula bantu bange. Obenyibira nnyo kubira ku kyalo katuli muzira busajja mu muzira guno ogugwa. Mbona abona lwa bigambo byenjogero lw'ensi yange kuba tirasobola byogera. Oye nyini isa abantu kyabazinga bwabanga asobola okuva n'agamba nti namugamba nti baamu obutwa aveya confessing oba teyagenda mujjanja omutwa.
nze nakyogera ni yakyogera TV oba radio station yakyogera it was me nengena nekyogera ku kyakuwa Bunyoro kikyo kiri kuwa Kabaka wa Bunyoro essaawa zino it was nze essaawa zino abaana Abaganda bali mu kuvundira mu makomera bakola buli kikolobero kyonna kyemwagala nti okulya n'okumanya eno statement kanjise naye kanjireke muwulire bulungi nnyo Teacher Lumbuye nsaba otaase Baganda baffe abali mu komera abantu basobola okumanya amazima ennaku z'omwezi ko ziri 17 omwezi gwa 11 omwaka 2023 Baganda baffe abali mu komera nze omu ku basibe ba NUP 32 omu ku abo abaana abaweebwa beyiro mu mwezi ogwokuna omwaka guno gwennyini nsaba Teacher Lumbuye otuyambe Baganda baffe bali mu kubatulugunya mu komera Baganda baffe bali mu kubonaabona babonyaabonyezebwa olw'okuba bawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu awatali musango Pamachete Segujja Muganza Joseph oyo nno bamukuba ebiyiso nga ngali mu safe house kusabaza yota kyasobola kutambula Sekasanya Kakoza Mujahidini yalabibwako nga yeekubira n'enduulu ng'alaajana ng'asaba ayimbulwe naye balemeddwa okuyimbulwa nga bali mu kkomera ekitalya babatulugunya Afande Kasigazi mayinja 3 sajja wali awo bwe nayogera ku tribe ye nga bagamba nti tuli mu kusosola mu mawanga naye si bwe kiri naye omusajja oyo kamwogere kubanga mumanyi bulungi omusajja oyo Kasigazi yatulugunya abasibe ba NUP abasigala mu komera yeegatiddwako omusirikale omulala amanyikiddwa nga yeeyita Pulezidenti Afande Edongo naye omusajja oyo atulugunya abantu abasibe ba NUP ate nno munnange tebatulugunya ba NUP bokka bokka nankubadde nti basinga okutulugunya naye n'abasibe abalala bonna babatulugunya kati bo Baganda baffe nasembayo okumanya nga baggyibwako eddembe lyabwe ly'okucommunicatinga n'abantu baabwe olw'okubanga tebaagala bamanye engeri gye batulugunyamu n'olw'okubanga bumanyi nti tulina abasirikale abali mu prison omwo ng'ekyamazima nabo bawagira enkyukakyuka musirikale gwe sitajja kwogera yantegeezaako naŋŋamba mufune engeri gye mutegeezaamu pulezidenti wammwe ayambe Baganda bammwe abasigala mu kkomera kubanga bagenda kufiira eno mu kitalya Minimax prison era kyekimu ne Kakoza Mujahidini Sekasanya ali mu kkomera Luzira ne Katabi Swaibu tusobola okufuna information naye nga basirikale ne batukomekeza bagamba bannange mutuyambe naye temutuwangayo nti ffe tubawa amawulire bannange Baganda baffe bali mu mbeera mbi babatulugunya batulugunyizibwa tebabakkiriza oluusi tebabakkiriza nakulya tebanaaba tebabakkiriza kulya nga tebagendayo kubakyalira babagaana naye nga babagaana mu magezi bababuuza ebbalwa za COVID bababuuza oluusi n'endagamuntu origino ne baba bageze ne ku photocopy tebakkiriza naye nga kiki bakweka nga bamanyi nti bw'anaatuuka n'alaba omusibe oyo ajja mubuulira engeri gy'atulugunyizibwamu nakati olw'okubeera seefu Teacher Lumbuye soogedde mannya gange naye nga yenze omu ku abo abana abaweebwa beyiro mu kooti ey'amagye saba otuyambe naye nga n'omu ku Baganda baffe ababufe nga abayimbulwa amanyikiddwa nga omunyarwanda wa Bobby Roni omunyarwanda wa Bobby yanyigibwa ebitundu ebyekyama nga bamukwata ng'ali mu safe house nga bamutulugunya bamubuuza tojja kulayirayira muteeseteese eki mwaddi muteeseteese eki
najibwamu amannyo nga bakozesa magalo yajibwamu amannyo nga bakozesa magalo ng'era bagezaako okumubuuza bamutulugunya bamugyemu bo kye baagala okuwulira tebakoma okwo nga bwe mbadde nkunyonyola tisha munyarwanda wa Bobby omu ku abo abasibe era abaweebwa beyiro mu kkooti ey'amagye bamuggyamu amannyo agawerera ddala 4 era n'essaawa ya leero talina mannyo mu kamwa bamuggyamu amannyo nga bamutulugunya bamugamba tojja kulayira mwateekateeka ki Kyagulanyi biki bye basuubiza okubeera nga mumufiirako bamuggyamu amannyo ne bambi simanyira kumanya era ye katumusabire tetumanyi oba alizaala bambi bw'abanga yakwatibwa nga talinaayo kaana ebyokuzaala tetusuubira nti alizaala bambi kuba bamutulugunya ebitundu bye ebyekyama n'amala omwezi mulamba ne wiiki singa 2 ng'afuuyisa musaayi era ffe twalinga tumukyusa mu kkomera naffe tumuyamba nga tasobola na kutambula kati ndi mugezaako okuwa ekifaananyi ekituufu ku baganda baffe abasinga okutulugunyizibwa oyo munyarwanda wa Bobby era nga bamubuuza gwe omunyarwanda wegatta otya ku baganda n'okugattako oyo Kakooza Mujahideen eyeyita Ssaanya naye bamutulugunya nnyo ate kakati bwe bamulaba ng'era ateekawo embeera ey'okwagala babayimbule bafune obwenkanya bayongera ddala omutulugunya ng'oggyeko ne biri y'omu safe house kakati kuliko muganda waffe Muganza Joseph be bamukuba ebiyiso bamutulugunya nnyo era kyamuviirako n'okulemala kubanga tasobola kuyimirira tasobola kutambula bakwatirira mukwatirire oyo nno nga bamukyusa n'ekkomera kati bamuggyayo ekitalya ne bamutwala eruzira kuliko gundi Segujja Rashidi oyo ne bamutulugunya kuliko omwami amanyikiddwa nga Muwanguzi Paulo oyo naye bamutulugunya nnyo bambi kuliko baganda baffe bano ab'Embaale baganda baffe abo ab'Embaale nabo babatulugunya nnyo kuliko Kato Imaumalu kuliko Katabi Swaibu kuliko abamu amanya nange ngeerabira engeri gy'omanyi munnange muganda wange nti tetubeera wamu ate baalinga batukyusakyusa naye ng'ate bo baatugatta ne bagamba twazza emisango gye baatupaatiikako naye nga baganda baffe bannange bali mu mbeera mbi mubayambe sitwago temugivaamu bannange tikyayongera okusomesa abantu bannyonnyola ekituufu nti abasibe bambi baliyeeyo mu kamera babonaabona si bokka ba NUP naye n'abasibe abalala singa bamemba ba palamenti beesitula nga tebalaalisa ekkomera nti gendayo ne bagendayo ne baweebwa omukisa ogw'okubuuza abasibe mbeera ki mubakola ki bali ate kibakola bwe bamanya nti waliwo abakulu abagenda okugenda mu prisoni ezo baddira ne bakyusa abasibe be ne babakweka abamu ne babaggalira mu moodi eza waggulu kubanga kitali minimax yakalina gyenjogerako kuba yensinga okutegeera babaggalira mu lumu eza waggulu kati wano wansi ne bateekamu abalwadde aba HIV ne bateekamu n'abazeeyi ne bamanyi nti tebasobola ne babatiisatiisa ne bagamba singa wanaaba wayogera ekigambo kyonna nti oba wano muli emmere embi oluusi temulya nakulya muwedde abagenyi banaagendera muwedde naye singa abagenyi abo ababa bagenze mu kkomera okulaba ku baganda baffe abo abaliyo aba NUP n'abatali ba NUP kubanga omusibe yenna nankubadde oba yazza omusango oba teyaguza aba alina eddembe lyaba alina okusigaza okuleka omulamuzi nga yamusayidde ekibonerezo naye batuuka eyo n'abasirikale ba prison ne babateekako ebibonerezo ebirala ebyabwe abamu ne babakuba ne babalemaza nga prison yennyini yekikola naye kati aba NUP bo tebabakuba kubalemaza naye babatulugunya kati ayinza okukwata nga nawo namuyitanga mu ofiisi ng'eyo atandika omusunyisa amagalo bw'ati ng'amusunako obunyama ng'amubuuza lwaki owagira NUP lwaki olemedde ku NUP okitegeera
kati mpozi kira kinade ne yaido kugamba ticha abasajja abo bwamala fotuwa beiro ati ne batuyita bayita munyana wa Bobby ne bamugamba munyana wa Bobby tugenda bawa milioni 2 tubawe motoka tubawe obukuumi batumala okubawa ebyo mugambe nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yabatuma mu bikola ebyekiyekera era mubadde bayeekera ye kati mwetondera President Museveni awamu n'eggwanga musaba ekisonyiwo then mumala okwogera ebyo ffe tubawe ssente tugenda bawa n'obukuumi oyo anaabanga tayagala nga alaba nga watali seefu tulina obusobozi obumujja wano netumutwala ebweru w'eggwanga ticha munnange ebyo bintu ebyo nkwegayiridde bizanye abantu babitegeere bategeerere ddala nti n'obujulizi bwabula era tebuliwo kuba omusango tetuguzangako naye ate ffe bennyini abasibe bagezaako okwagala okolaki okuvaayo muffe tugambe muno omusango twagukolaki twaguza era ne boolabanga baganda baffe babakandaaliriza tebaagala kubayimbula bagamba nti bakkirize babasuubiza obusente era nolina bya mukomera waliwo abasirikale abajjanga okuva eyo mu state nga batugamba mbutukkirize bagenda tuwaki sente n'emmotoka n'amaka ne batugamba mbu temwagala kubeerako bulungi era kyekimu oyo Ssekasanya Kakoza Mujahideen babimugamba bamuyise emirundi egisukkamu ebiri nga babimugamba soka akati muganda wange nze nsaba otaase eggwanga kambeereyo nekijja kumpa essanyu ng'ola oyogedde ku nsonga ezo bannange kubanga munaye goyina eddoboozi esobola okutuuka ewala abantu basobole okumanya mpozi katono nnyo kiticha olunaku lwe twasembeyo twali mu kooti ebimu bwe baleeta ng'abajulizi nga tebamanyi n'abantu bwe baze kuwaako obujulizi ayogera erinnya ly'omuntu namugamba amusongeko nga tamumanyi kubanga babapangiridde ne baleeta ebisibiti omusango bwe twaza nga baleesa eccupa zine zivuddemu wayini esa Uganda walajeezo zibaleeta mu kooti ssebo ne baleeta ebicupacupa ebigiraasi bino ebirabirwamu ebifisefise bye bataddemu endabirwamu ku mayumba oba babikuŋŋaanya luddawa ne bale okumanya nga bali abasajja ate bajega basiru bazibu baleeta akadomola kaliita 10 lwakiri nno baaligenze bo ne baguliramu amafuta ne balimbalimba ensi nti ffe twali tugataddemu naye baleeta kakalu era nga bomanyi nti okuwaayiriza kuzibu nnyo tekusoboka baleeta akadomola nga kakalu naye nga baganda baffe bali mu mbeera mbi bagenda kufa Honorable His Excellency President waffe bw'atwala emmere oba bw'aweereza emmere mu kkomera tebabakkiriza kugifumba kugirya kakati nga bajjira nga bakuba ebikongoliro n'ebikuta byako ebyavudde kasooli nga batabulamu kaawo ku kyakyu nga babawanga bagamba mulye ate ku mbooko emmere gye babawa baganda baffe emmere tegenda kati nasembayo okumanya kwaliko baganda baffe bali 8 nga bali malwaliro baweredde ebitanda nga badduka n'okufa ate naffe bwe tugenda mu kooti era batugamba bannange President mumugambe tuli eno banaye naye tuli mu kufa kwegginya abasajja batulemeddeko batugamba tukkirize emisango lwe bagenda okututa ffe nga tubagamba bannange temukkiriza President yagala temukkiriza emisango gye mutakola mu mbeera ki oba mu mbeera ki bw'olimirira ku mazima n'ogasigalako osobola okufuuka omuwanguzi. Endege y'amagye yeetolola okufa obufi bayiya abasirikale oba be basirikale bano abambala bi green n'emmotoka za green ku kkubo. Okusibetola mugambe butya? Ndowooza mbiwulidde. Mubitegedde ebiri mu Buganda wokka bantu betudiringa nabo
kati njagala fundikira akatambi kano nga mbagamba bwenti ba comrade mwenna amanya ge mugamanyi sikyagala kweyogerako nako entalo kuba sina budde bugenda kudamba comrade bannaffe eno message njagala egende gye muli bw'omanyi ng'oli Munnayuganda ng'oyagala enkyukakyuka yawula ekitakambagga wakati w'eppera n'entula eggwanga Uganda litusinga obunene era siffe twalitandikawo abalitandikawo baagenda naffe we tulisanze tugenda ddirekawo n'abala bajje batwale mu maaso naye njagala musooke muyige ekintu kino wammanga gwe ovunaanyizibwa ebitundu 10 ku 10 ku ggwanga lya Uganda so si munnabyabufuzi never ever befriend any politician that he or she is your friend. A politician, he is a servant. Omunabyabufuzi mukozi wo gw'omusindiko ogenda okukolerera. Buli lw'omufuula nti mukwano gwo, whenever bw'omufuula mukwano gwo n'akola ensobi, you defend his mistake. So in the process of defending his mistake, you collide with your colleagues who can come out and blame that politician. That's how somewhere we collide with our comrades. Nchidamu. Abakulembeze bonna bannabyabufuzi bakozi baffe. Semateeka bw'atyo bw'atugamba. Togezanga mukulembeze yenna n'afuuka mukwano goba munnabyabufuzi. Bw'anaakola ensobi, mikwano gyo ne bajja ne bamugamba kwe muli mu struggle. Gojja kunyiga oveeyo bavume oba balumbe kubanga tomanyi lwaki amulumbye. Yensonga lwaki ebiseera ebisinga tukolaidinga ne mutuvuma ne munvuma ne mukola kubanga temumanyi. Nze Semateeka mumanyi. Sirina munnabyabufuzi mukwano gwange. Kubanga mmanyi bonna bakozi bange nze bakozesa in my constitutional right. So whenever a politician makes a mistake and some of the comrades come out to blame them, somehow, somewhere we collide because some of you be flying those politicians that they are all your friends. So when you come out to blame them, then we collide, you start abusing us and do whatever you want to us, but that's not the solution. The solution is country first, the rest will follow. Eggwanga lirisooka ebiddako bijja kujja luvannyuma. Ne Buganda Obuganda busooka kabaka yabukuuma abasigadde bonna baweereza. Omuntu bw'akola ensobi bwa kabaka bwa Buganda kabeeraani alina okugambibwako. Yensonga gye mutaamanya mwawule ekitakambagga wakati w'eppera n'entula. Never ever come out and defend any politician who makes mistake. Because he or she is your servant. Constitution bwetu bwetugamba nti omukulembeze na munnabyabufuzi abeera mukozi w'okuguba gwe wamusindise. Yensonga lwaki mu kilo box ne mbalonda ng'omusindika. Weke ekyokulabirako ekyangu. Bw'oyina omwana w'omukozi waka omutuma akatungulu oba akanzaali ku kudduuka n'akuleeteramu ky'otaamutumye osirika busiisi n'omwebaza nedda ojja mugamba kana akatungulu si kenkutumye oba akanzaali si kenkutumye. Lwaki omugamba? Kubanga alemereddwa otuukiriza kye wamutumye. Ne bannabyabufuzi be tulonda mu box be tukubira akadingidi batuvunaanyizibwako ebitundu ku 10 okubabuuza n'okubalagira ki ekyokkola. Kati gwe bamufuula mukwano gwe bw'akola ensobi. Omuntu omulala asobola omwogerako n'amwogerako gwe ng'onyiiga kubanga boogedde ku mukwano gwo so singa constitution egamba nti oyo mukozi w'abantu bonna baamulonda y'ensobi mukolera ensobi eyo. Era ekyo mukikomye. Munnabyabufuzi si mukwano gwo muweerezaawo kubanga bw'akola ensobi agikolera mu musolo gwo gw'ensimbi z'omusolo z'okozesa z'owaayo. Muggula abantu. Nero osanga oli avuma Lumbuye kubanga yayogedde ku mpuga. Who's mpuga is just a servant, like a mere servant anyone, because tulonda balonde. Musimanyi wa blaminze Museveni. Who's Museveni? Museveni is a servant like anyone. And it is stated in the Constitution of the Republic of Uganda. Mwayogedde ku Janet. Who's Janet Damu Janet? She is just a subordinate to the servant known as Museveni. So if she makes a mistake, we must blame her. Kubanga naye asavinga Museveni servant waffe. Constitution bwetu bwesoma. Musooka musome constitution nga temunnalumbe mbagambe n'experience y'obufuzi emyaka 25. Amateeka nga amanya gasoma ng'ebyobufuzi bwe gasoma. Toddiranga munnabyabufuzi n'omuyita mukwano gwo. No! Buli munnabyabufuzi yenna alondebwa abeera mukozi w'abantu.
Never ever again ataka ene comrade ngavude nayogera ku munabya bufuzi ngaakoze ensobi. Okujja nga tewasoma semateeka oba nga toma ebya bufuzi. Kasitaka kutana n'ogenda mu public office oba office kunganya abana Uganda bonna abantu baje balina okubeeramu. Oyina okubuuzibwa ebibuuzo era oyina okuddamu ebibuuzo ebyo. Etteeka bwe litwelisoma. Any servant who occupies a public office is answerable to Ugandans. Is answerable to Ugandans. Yensongola kiki yamani bw'omulondo omubuuzo wa ssentebe ebintu nga tebitambula bulungi ku kyalo ssentebe ayina okuddamu. Kiyamani Lesittu ayina okuddamu. Kansala ayina okuddamu. Kiyamani Lesifiri ayina okuddamu. Bakansala Lesifiri balina okuddamu. Bakiyamani Lesifiri balina okuddamu. Bakansala ba MP ayina okuddamu. President ayina okuddamu. Minister ayina okuddamu. Ye constitution etteeka bwe lisoma. Bwe mba temmayi bya bufuzi nga bwe basindika tu sabotage, that is the wrong button nja bakarakata. Njabba karakata mbasomesa amateeka g'ebyobufuzi mugategeere. Atuvuma mpuwa tumwogerako. Simwogerako ng'etteeka liŋŋamba nti ndomwogera kubanga mukozi wange. Gongamba otya tisobola kwogera ku mukozi gwe nsasulira musolo. Ezo ensimbi zaafuna za musigwa musolo gwange. Office gyatutte yange. It's a public office. Emmotoka gyatudde musolo gwange. That is a public van. Musolo gwange sente zange. Wesinza kwogera ku makage gyasula gyawera mateeka. It's none of my business makage ngali makage. Nenga ali mu motoka ya government. Ali mu office ya government. Ali mu kifo mwali kinkakata konze monna Uganda to ask him. And he or she has to reply me. That is my constitutional right. Mwawule kitakamba ogakatibe pera n'entula. Yensonga lwaki abazungu basobola okubuuza MP n'abuuza kansala n'abuuza ne Biden, why, what the hell is going on here? Biden has to reply. Neno sanga omuntu amabi abufuzi ali kule Lumbuye avuma gundi Lumbuye sina budde buvuma. I just explained to you reasoning and notegeera. Yensonga lwaki wanga basime Kamalabyo, who is Kamalabyo? Now is a public servant. Kabaka yamuteeka wali nga alina okuddamu buli kibuuzo kya Muganda yenna. Ne bw'ogamba mbu tebamubuuza kikyogezako okwogera gwe. Okuva n'olwaleero buli comrade ali mu struggle muno toddamu kwebuza magezi eri bannabyabufuzi. Teri mukwano munnabyabufuzi kubanga mukozi wo. Teri mukozi w'amateeka mu nyumba ya mukama we. Teri mukozi w'amateeka ku mukono gwa mukama we. No. Mukama we yalina order. Yalina right to say okugoba okuwandika omukozi omulala. Period. Temuddamu kwesiriwaza. Ate nze ndifendinga Mayiga. Ate nze ndifendinga Gundi Mpuuga. Nze ndifendinga Zaake. Ndifendinga Nkunyingi mwa. No. That is wrong. Twagala kubeera mu nsi ng'erimu amateeka n'ebiragiro nga you can understand each and everything which takes place in the country. Nga you have to read the constitution okumanya rights n'okumanya rights z'abannabyabufuzi. Bannabyabufuzi are our servants, bakozi. Ne Mayiga Mmengo mukozi eri Abaganda is answerable for Baganda. When I ask questions I need to get answers. Tagenda kukola nsobi nsirike anti Kamalabyonna nate bamwogerako. Ani yakugambye? Ani yakugambye? Ojjudde emmere ogitadde ku lujjuliro oyina abakungu bazze omwana ali ku lujjuliro alinya mu mmere kubanga musime mwana wa ayina ekitigi mwa kiki mukyuse mentality yammwe. Omukyala wuuyo akugambye Sylvia Senyonda, there is no sympathy for all wrongdoers. Teri kisa eri awo n'abatukola obukyamu. There is no sympathy for wrongdoers. If you are wrong, you are wrong. If the public says this is this, then go with that because it's the public order. It's with the public to decide the future of our nation.
You understand what I say, exactly what I say. Muchitegedde kye njogera. So let nobody fool you. But there is a politician who is your friend. No, because he is your servant. He or she must get orders from you. So if you befriend a politician, it will cost you to defend his mistakes. While for us who can come out and blame him, somehow, somewhere we shall collide. Whatever comrade balwana. Tulwana lwokuba mwe temutegedde lwaki buvunaanyizibwa bwammwe. Mukitegedde bulungi nnyo. Nakulabako Katonda abakyadde mukkiriza okugenda kwange kuno enswaso etayanda yerege engalabi. Olunaku lwa Ssande ennaku z'omwezi ziri 19 mwaka 2 omwezi gwa 11 mwaka 2023. Nsaba musabe tusalemu video eno yonna ng'ebwe ngikoze olwale mugisaasanye ku mutimbagano gwonna mbasabye basala videos no mwebali nnyo musale video eno ebadde enkulu nnyo mu buli nsonga yonna mugisaasanye ku buli mutimbagano gwonna ebone buli muntu afuna obubaka buno. Eno mmere ya Lumbuye n'ataaka abaagiya mutegedde bulungi. Sirina lutawo na muntu yenna as long as nti akola ekituufu kubanga sirina ofisi yonna gye njagala. Njagala eggwanga limu amateeka n'ebiragiro temulimu kuwamba ebyobufuzi bikyuse na mirembe kubanga nze n'ensi mpitako mpite gye ndaga simanyiyo Katonda nnindiridde. Kuba bwe najja sina kye najja nakyali bwe naagira sina kye ngenda nakyo. Gano gonna amalala ga mu nsi bulingi tonna gy'ogenda zitwala. So olina okukola ekikugasa nga obudde bukyali. Bali kwogerako okyolese omukulu olesewo ki. What have you left behind? What is the symbol you've left behind? Olesewo kyakulabirako ki mabega. Kulya kuddu kunywa kukola kino olina okuleka omukulu emabega. Mukitegedde bulungi kati buli abadde ambulemi nga ovuma Lumbuye kubanga tokimanyi Lumbuye kyazannya. Nzannya paati n'ennyo mu kubabuusa n'okubategeeza. Nze sina mulabe obufuzi mukwano gwange kubanga mbamanyi. Mwecho batekako kyekyo musime tebamwogera kwendi kwa twogerako. Boogera ku president wa America wa Russia wa Bungereza boogera ku queen wa Bungereza atogoza bana basabye nkwezengeza Uganda kikyo ogamba gwe. Mukaba bakuumire. Mwera Ssaabasajja Kabaka wangala Mukama akunkuumire n'Obuganda butebenkere mirembe. Mayiga omutwale nga nabo gye simufungize. Mwera.